Kale mbalamusizzaako banja bali basibo mwenna buli mu gyosinzira okula akatambi kano okwetoola ensi yonna akawungeezi kano ak'olwaleero so nga ate ewalala bukya buki mbalamusizzaako mwana bannayuganda besisiiba nabo besisula nabo ate besiwangala nabo okujja kusinkana ku mutimbagano guno mu nsi yonna gye mba mundabidde okwetooloola ensi yonna mbalamusizzaako mwenna bannayuganda kansuba nti muli bulungi mukyabara ko jimutusa kengalo onaku rwakota nako zo mwezi 12 zako kwa kumwezi gwo musanvu omwaka 2022 ngabuli jobo nabo subiza anti ngenda kulabeka ku mutimba ga onaku rwakota nasaza jaba bili butyo ngobye omale sagala barisa wadoba malira obudde orenso ga manyinti ejogeza nako zo ya busere tuino kola ekintu cheto kola bulonako ngabuli jonso ka babo zako mwenna abawanga ya munsi ezo ze tuita esamba kulumira wale mu America mulamusiza ko bulisa zali onna nenda musa kubali mugwanga lya Canada buli province ne kibuga moli kulamusizaako abali mugwanga lya Bungereza buli kibuga ne saza moli kulamusizaako abali kusema zinga bale abalamusizaako buli osimoli abali middle abali mu Asian countries mulamusizaako abali middle east musa bala bunami balamusizaako saako abali ku rukaro Africa nabo balamusizaako mwe nabuli mujo sinzira kula katambikano akaunge sikalo kaswe ati mulebino nchi mujye balako mwenna mfundi kila ndi Uganda wakati mulamusizaako mwe ba comrade mamboka maserengeta mbuchika dio ne komekereza ngandi masekati ga Uganda bamboganda mulamusiza kumwe nabanya bali basabu mwena abalangira bambeje basaba ne banava abimukono Kampala wachiso Ntebe mulamusiza kanswenti muri bulungi mwe bali kola mwe bali kola mwe bali kobera bwe mva uno bageda basaba okububasaba musasanya katambikano mulizungu kibata sharing ensongo lwaki tubasaba okusharinga obutambi buno tukimanyi social media mu Uganda nga Facebook uno bwenyiwe kyawajibwako ate bikutembera na Joseph yangu ya kufuna yosonga lwaki fetu wale bera wano wetubera mpaka nebisasana wonna bekuka kushare kiba kitegeza nti na option ya bantu komi sharing na komo enda osigaze mo jiteko account bako page abataina mugukiro ba access kwa account na bako page nabaje kuba basobola okula bila kwa account yo ate tubenga tugenda bulungi okwogera bigambo bwa tuzo byogera kale bwe mmalo kushare ngira mu pitira bantu bano wa manga ngira mu pitire wasanya karo Charles Peter Maiga gamulengeje salo gamulengeje David Wasajja Agnesi Agnesi na Baloga Sara Kagere David Wasajja John Katende Yoseli Tibahabulwa mokazi we na ambassador wa Uganda mu atwale bendebendo ya South Africa na Namibia nawe kuwetaga ku video yeno njja kuwetaga ka baganda bonna abataka bakulu abibika abataka abakiise mu luguru kikolwa Buganda abamasaza abamagombola ne bana Uganda mwenna nawe ngo ina muganda wo alina ekirwadde kya sirimu nawe asubira nti ojamu engoye nga togenda kufuka nawe kwetaka ku video yeno oba jamu engoye nga togenda kweta oluzana kweta ku video yeno mulimuna Uganda yenna video yaliyo mbadde siri wako ja by the way mbali na gimarine mbali ne umulidde mu kolera ngamba no umutima gundumira nyoba na Uganda kanzi je che chinde so lwaliro kale nkosa mu mpita abantu abo tugenda tandike no video mpola nkusaba otule okalire tugenda jitwala mpola nkusaba otule okalire okwate olupapula ne kalamu owandike bigo bitugenda okwogera olwaleero nga bwosharinga video tugenda jikwata mpola nga buli jo tugenda soka kuyita mu bulango bwetuva mu bulango tugende buterevu ku video ngenda kuwaayo akalowoozo kamu kokka sigena gera ku kigulu lujingira bwa akalowoozo kamu era kakatandikireko kale mbalamusiza ku bannayuganda mwenna ngenda bawa akalozo kalero buli omuka kuke jikana kusanga kanono kagenda genda buli muna Uganda ye najoli lwa kuba specifically ngenda kawa abaganda mwenda we muli abaganda mwenda mbala msizako bazikuluwa nambi bagamba bobo obulirwa awa bobwe nga no omunda ku amato kunkumula bwe mbanju gile bigo bino nga bigamba abaganda mbategeza na amawanga amalala agali mu Uganda mumpuliriza bulungi bwaba buli lwa bobwe watonga no munako amato kunkumula ensobo ekyusa amaaso nga nevu okola ki nga nevu okyusa nazi kuno mukalozo ka lero nti abaganda ekyatuyimirizangawo ekyatufuula abagagga fuge kwalinga kwata kasimu netuka mu mataka netulima era fetu amanyanga ti abaganda batunde mwanyi ne mmere nyo muntu ajja kubuuza ki ekyatufa ku baganda abatakyasobola kuba nti bayina ebintu batunda kati ate benyigira mu busuubuzi muganda agegwali eyo okusubula kulungi nnyo naye okusubula mu government y'omumpe beyo seti babo tabasira mtano wa kale kisete tuzizide nsaga bisibe go bayita zara atamanyi zara mwe muli okuba matatu mwe muli ogenda mu kasino okuzanya je mizanyo ne computer owo mwe nyamu guno muzanyo gwo kunyenya obujanja no busula asine kwe galika kwe kwaito okusubula mu Uganda mu gym ya mu 7 kati gwe
eyava mu nnono y'obugagga bw'obajjajja bw'obwensibo n'ogenda oyingire mu bizinensi ng'otaddemu ssente zo, bizinensi n'ekusala ate n'oyagala odde okole ekinala kyo nekikusala ne weerabira nti obugagga obw'ensibo bajjajjaabo kwali kulima. Nkimanyi abantu mweyiganya okulima nti okulima kw'abakyafu, okulima kulwawo okuzza magoba, ne okulima bwe bugagga obw'ensibo butya. Osobola okubeera ng'oli specialized bwangu olina ekintu kye weetaddemu kino kye nnokkola. Ogutateganya teguzza nvuma. Ngenda kugamba muganda wange tutte ebigere tuddeko k'emabega. Ekitawaanya kati abantu mu Uganda twagaana okutta ebigere tuddeko emabega tutya. Tukimanyi nti mu Uganda nga mu Uganda history of assessment Uganda ebintu ebyokusuubula n'ebyokusuubuza Uganda byali erina mwanyi ne pamba nga betunda katale k'ensi yonna. Naye kiki ekyatuka ku mwanyi mu Buganda, kiki ekyatuka ku pamba mu Buganda, kiki ekyatuka ku bintu byali bibiwa olw'ensonga nti Museveni bwe yali yasooka kutta sekita ya agriculture bwe yagitta n'abaterawo ebintu ebyokubalaga nti ensi nnyangu gye bali njagala kuwa ekyokulabirako. Ffenna mu Uganda katuli obukadde 49 bwe babazi n'obukadde obuggweramu awo ene namba eggweramu awo naye obukadde 49 n'abantu abaggweramu awo balina okulya, balina okunywa kyayi ku makya, balina okulya ekyemisana, balina okulya ekyeggulo. Njagala kubuuza abantu abo emmere gye bali bagijja ludda wa? Bajijja mu nnimiro mu balimi abalima ku small scale ne ku large scale. Kitegeeza nti omulimu bw'okuteesereza n'ozisa mu kulima, kitegeeza nti gwe buli lunaku osigaza oyingiza. Oyina bakiraya nti abali emirundi esatu buli lunaku. Kitegeeza buli muntu obali emirundi esatu lunaku ng'omulimi ali eyo kikwetaagisa okulima ennyo okulaba nga muliisa obukadde 49. Nebwe muneesula ogwa naggamba ne mukwata ensimbi ne muzizza by'okusuubula. Oyo zana temugenda musobola. N'abasajja basinga obugagga mu nsi yonna kati badda mu kulima. Muganda wange nga tonnayiika Windows, tonneekubya mizimu gitali gya famire yo, nkuwagambwa mu kalowoozo ka leero. Bw'oba olina ettaka ly'abajjajjawo mu kyalo, bw'oba tolirina genda ogula ettaka, okwate enkumbi olime mu bbanga lya myaka 3 ku myaka 4 gy'onoomala ng'onoonya omulimu, gy'onoomala ng'oli ku kyeyo, gy'onoomala ng'oli mu kusuubula mu bitazza magoba. Ojja kubanga gwe kennyini otandise okulaba ku bibala by'entuuyo zo nga bivudde mu kulima. Tofaayo ku kikigenda maaso mu ggwanga kubanga lubaala embeera nga n'embeera kw'otadde. Newankubadde nti gavumenti tukyagirwanyisa enveeko tutandika okubanga tufuna bintu bye tukola, tekigaana kuteeka bintu byo mu nnimiro, kwata ssente zo ziteeka mu nnimiro. Gwe wenna eyewugulaza nga atategeera nkubuulira, ojja teeka ssente mu kusuubula tezigenda kudda. Competition y'okusuubula y'amaanyi. Mutambula n'abasajja batasasula musolo mwe musasula emisolo. Bakikola kagendere ng'omukadde akogga okubaavuwaza ne muganya okutegeera. Njagala kuwagaabwa musooke muddeko ebigere bitaano emabega mumanye bajjajjaffe baagaggawalira mu ki, balina obugagga obw'ensibo. Omuntu nga yategekanga mulimi tosobola mwesimbako n'oba olina akeedi n'oba olina edduuka. Ke kabadde akalowoozo ka leero, musooke mutta ebigere muddeko emabega. Gwe atatutte gange oli wadde mboggale kawano naye agawulidde nti makulu, ojja kutegeera lwaki abanyankole ku lunaku lw'okutaano bavuga mpenkoni ne badda ku faamu zaabwe e Mbarara ogenda okulambula kwe bakola. Gw'oza tebalinayo bakozi, kozesa omutwe gwo kubanga Buganda kwali kulima era nga tutunda nnyo emmwanyi katale k'ensi yonna. Ki ekyatuukawo ekyaliwo tusobola okkizza? Newankubadde waliwo emiziziko tusobola okkizza, tutereeza nga naawe bw'olima. Ne bw'onda ogamba nti olinde gavumenti ekikoli okwolime, ojja kusuubula nnyo. Ke kabadde akalowoozo ka leero katika nsika nkuba obulango buno then tusimbule vidiyo y'olwaleero. Akalanga kasooka kaakano, the International Conference on Ending Malnutrition 2025 theme Better Nutrition for Better Lives second edition ejja kuba etegekebwa mu ggwanga erya Canada mu conference center gye bayita World Banquet and Convention Center esangibwa ku 30 Vice Regent Boulevard on M9W7A4 ejatandikira kuzomweze musanvu kimukubiza na kuzomweze 18 ejatandikira kuzomweze 17 itakomekezwa na kuzomweze 18 omwezi ogwa January ku mwaka 2025 ku mwaka ogujja. So oyino mukisa okutuukirira kafuru okutegeka event season oba emisomo zino semina mugwangi ya America omukyalo gwa bayita Dorne Kajumba ku simu ze ezo mugalo zemba somera product
ono era yaina kampuni yaita Extreme Music and Events Management ngale sanga mu gwanga ya Canada ngo yagala mtu ukia mtu kye kusemuze ezo mongalo zino zingi ndokusomera wa manga ne strictly nga oli ku bintu bia conference si bia bufuzi oba bintu bilala eri ekisiru esimuze ezo mongalo zizino esoka eri plus 1 6 4 7 9 2 9 0 3 4 0 kanjidem esimu yesoka eri kasalaba emu mokaga nya musambu mwenda biri mwenda 0 satu nya 0 eyo kubiri eri 1 eyo kubiri eri plus 1 4 3 7 2 5 9 6 0 3 1 kanjidem ulimi olwaffe esimu ye esemba yo eri kasalaba emu nya satu musambu biri 5 mwenda mukaga 0 satu emu umukubira ko boterevu oba no musindikira message ku WhatsApp ojja kuba omufuna akutegeze second edition yeno ojja kuba ogitegera bulungi nyo. All right, katugende kalango akokubiri. Akalango akokubiri kava mu People Power Unity Platform UK kasomo bwekati People Power Stroke National Platform UK demonstration calling on the brutal dictator Yoweri Museveni and his government of Ash, Uganda to end repression, human rights abuses, corruption and free all political prisoners and be held international account. It will take place on Friday 19th July 2024 at 11 a.m. to 16 p.m. UK time. H4 over venue mogedo kusinkana Uganda High Commissioner, Uganda House 5859 Trafalgar Square, London, UK. Na yo mokubile bechikwata ko ba organize ba demonstration yeno na bategeze onaku regenda okubera yo mutegere nje mugenda okugenda okubera mu demonstration eyo. All right, kati nakana akalango katukayiseo na kolu mukano. Ninesanyo okubategeza mwendaba na Uganda ba comrade munsi yonna ne okwetole gwanga lyonna. Omukulembeze gwanga omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu azemu okubategeza mbutongole nti agenda kuddamu okutalaga ebitundu by'eggwanga mbutongole ng'atandika ku lunaku olw'emmandi ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu ajja kuba asookera bundi bujo. Ennaku z'omwezi 16 lujja kuba lwakubiri July ajja kuba ali Ishaka stroke Busenyi. Ennaku z'omwezi 17 olunaku lwokusatu July ajja kuba ali Lukungiri. Ku lunaku lwokuna ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu ajja kuba ali Ntungamo. Kunako orokuta kunako zumezi 19 omwezi ogwo musanvu ajja kuba ali Isingiro. Kale eno ye Seringa Second Countrywide Tour leero ng'atandikidde maserengeta ga Uganda. Kale mwenna abaluganda bikona emikwano tubasaba yonna gye muli mwandizo mpulembeze mujje mulye ebigambo ebyenkyukakyuka nga tebiri mu kuwa musaayi ate nga siri abulimba. Kubanga yoseri tibahabulu wagotuluwana na iye musajja mugula simu na Uganda. Atazizza akonjo kosa system ya divide and rule nukula bisaba nitu waluo enja ukana mawanga. Echita soboka kubanga. Wafi jitisufuka mu Uganda. Teli kusosola mawanga. Tukolila wamu chitole ni wankubade tusanga okusomozi wa Museveni kwa tademu okukubanti atu wawla. Nchidam. Gowe namu na Uganda ngosifuka western side of the country. The elected president of Uganda, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, he had resumed the countrywide tour and this time around is heading towards the western side of the country. On Monday 15th of July, he will be heading to Bundibujo. The 16th of July, he will be in Ishaka and Busenyi. Wednesday 17th of July, he will be heading to Lukungiri. Then on Thursday 18th of July, in Ntungamo. Friday 19th of July, Isingiro. So, be informed that the president is heading in the western country, in the western side of the country. Be there in large numbers. Ake karango akasembye yo ndoza katika tutandike akatambi karero okusokera dara babuli azamanya obuta yebaza abantu abakoze emirimu ejenja wo nga sinda genda kusimbula video. Njira soka kuba za mwendama na Uganda, abakoze omulimu ogwettendo mu kubanja Ssaabasajja Kabaka. Abakola ku video,
abakola ebiwandiiko ze Twitter post abakomentinga abasharinga ababeera ku TikTok ku Twitter ne ku Facebook abakola live videos n'abakomentinga n'abogera bwe bali nyomo balirenda ate mwe abademonstrating across the world bwe bali nyomo balirenda esawa zino twogere bannaffe abali mu ggwanga lya America bayolekedde dda okwekalakasa again ku Namibian High Commission mu Washington DC nga bakulembeddwa mukulu Tony Nsubuga mukyala Nalubwama Sister Rose n'abala bagenzi bangi nnyo bakomredi mwenamwe bali mulimu ogwo obali kukola okwekalakasa okwo then waliwo bannaffe abala abekalakasa z'olunakulwali ku makya mu kibuga ekikulu ekya Sweden Stockholm nga bagenze ku okwekalakasa ku lwa Kabaka bane mu bali nyuma bali redera mwe nabe Sweden mwe bali kukola mulimu ogwo munyumye nnyo mwe bali mulimu ogwo temujjanga okwo mubaddeyo ku makya ayagala okulaba demonstration eno jagenda ku lujulilo page bebasobola okubanga ba streaming live demonstration ya Kabaka Afrika baka mu ggwanga erya Sweden mu kibuga Stockholm ekikulu kya Sweden babaddeyo kale mwe nababadde mu kukalakasa kuno okubadde mu ggwanga erya Sweden mwe bali nyuma bali redera temujjanga okwo abala mwe nabali ku social media namwe bali nyo temujjanga okwo. All right, njera toa no mukisa guno okubaza muganda wango ono. Muganda wango ono mukulu Amoti Mbalanguzi mujuzi. Nze no omwami ono sija muita mvuka. Omwami ono arudde mu art industry mumanyi mukazanyikirizi muyimbi ate muzanyo wa katemba. Akoze ka video ne muwala we okulaga obumu olokuba nti akulidde mboganda bamuzalira mboganda in fact ya gane wabo tamanyi akulidde mboganda ne yala zo kunyulwa nti twetaga Kabaka kino kyentiro kugamba abantu abatudde mmengo nti wandikole ekintu okulumya omuntu n'owonzika ngu yambe muyambekiriza mugezaako nnyo okuzibikiriza amawulire agakwata ku Ssaabasajja Kabaka naye ensi ebalaba ate ensi etegeera kati muganda ffe ye naye avudde ne muwala we ne bakola akalango kano nga nabo beebuuza Ssaabasajja Kabaka aliwa. Olunaku lwa leero siri musanyufu okusinza ku mbeera eriwo buli munnayuganda alina gy'ali buli omuntu yeebuuza beene ali mu mbeera ki tetumanyi kituufu ate bwe tutafeeyo bajja gamba nti Kabaka waffe tukola ki tetumwagala yes siganye ndi mutuulo era nkimanyi waffe atudde entende era tumulaba naye kati ate owa Buganda mutujja ekyokulya nsongeno kanjigireko nengo. I'm going to go to the house. Yes, artificial insemination. Era amaliriza byono nye. Anyways, muganda nge bugi we balo mulimu ogwo ne muwalawo okuba nti mutaddewo eddoboozi ly'okuba nti mbajja Ssaabasajja Kabaka n'abala kale yeyensi gye balowooza nti ensi tetegeera nga bulijjo nze nsooka kukuba kantu kano then tulyoka tusimbula video bwe mankamaliza video beetandise mu butongole. Uganda, Ugatana, and Tabarabanj, Kuyanja, Avenja Uro, Avenging Azenja Uro. What are you just Sivagakonga in Kabaka? Because Kabaka, which one got to Murizek and Dobozia Fee, I was in a sunny Uritaniko Kwanga to Urida, Yanga Banga Yamazinga, Mazima to Muriza. I'm a Mitima Katsawazino, just hold Dokonga Jira Likida. I'm a Tulianga just where heart broke, because in a tuna Kurabaka Fee. Yanga went to Uriziku Chigambo, Tony Wanga to Saba, a Mazima to Saba to Uriziku Kabaka of Uganda. Will you master Kwanga Mazima Katuna Kakana? You master Dokonga Urida with him now with his son. Enga sawa zino nagala kulaba Kabaka sawa just mudembe mu bulungi amazima tulabe Kabaka afu. Wow.
tufunze akatambi katandise. Tubadde tubulanganye kuva ku lunaku olw'ebbalaza lwe nasemba okulabikira ku mutimbagano lwe nabawa information n'ensoka ne ngaka nsoke mala okw'omulamu. Kansubire nti wasajja atuuse yose erina abantu abala. Njala sooka kukola statement yeno buli omu ogitwale nti nkulu nnyo. Mu Uganda temuliimu balwanirira Uganda nga banjawulo n'abalwanirira enfuga ey'ennono. Aboogera ku by'obufuzi mu Uganda be boogera ku nsonga ezikwatagana ku bufuzi obw'ennono. Tetulinawo bantu boogera by'obufuzi nga bali separate oba njawulo n'aboogera ku nsonga z'obwakabaka mu Uganda nga banjawulo. Aboogera ku nsonga z'obwakyabazinga era boogera ku nsonga z'eggwanga ez'ebyobufuzi. Aboogera ku nsonga z'ebyobufuzi bya Uganda era boogera ku nsonga z'obwakabaka bwa Buganda n'eza Bunyoro n'eza Tooro n'eza Ankole. Kye njagadde sooka obbagamba. Ekyo kyonna kye batandika okuzimba nti simanyi ate abali byobufuzi ate babanja Kabaka, no, that is total nonsense. Tuli abantu be bamu. Kuyagala okunga nti bw'obeera Mmengo ng'oli mu Bwakabaka kazinga temugenda kulonda oba temugenda kwenyigira mu bintu bya nsi olw'okuba muli Mmengo. No, abakola ensonga ezo be bamu. Ekyokubiri, kitukakatako mu ssemateeka wa Uganda okwenyigira mu nsonga zonna ezikwatagana ku nsonga z'eggwanga n'eza Buganda n'eza Ankole n'eza Tooro n'eza Bunyoro kakusitaba tuli mu ggwanga lye limu. Ekyokusatu, nkiddamu mumpulirize bulungi, tetulina muntu n'omu gwe tulinako lutalo luli personal. Mayiga mpuliriza bulungi n'akabinja kamwa kali Mmengo, tetulina lutalo luli personal naawe n'abantu abali Mmengo. Twetaaga ekintu kimu Ssaabasajja Kabaka ng'akomye mu Buganda Abaganda bamulabeko. Kubanga sinze oba abo aboogera ku nsonga za Kabaka si baana ba Kabaka, si bagenda omusikira. Abagenda omusikira we bali. Ompulira bulungi ndo, wabula ffe kitukakatako mu nnono okubanja nnamunswa. Kubanga nnamunswa w'ataba ekiswa kifuluka. Kati gw'atutiisatiisa nti sime Mayiga sina kye nkuwona na ku wanu. Sikuliisa, sikunywesa, sinze kusasulira omusaala. Naawe tondiisa, tonywesa, sigwasasulira byenkozesa. Wabula kye njagala kiri ekintu kimu. Bino byonna by'okwebuzaabuza ng'afukaanaaba byonna byakiyita mu luggya. Ffe twagala ekintu kimu Ssaabasajja ng'akomyewo, ebisigadde byonna byakwewusa na byakwebuzaabuza. Tetulina lutalo naawe tulina lutalo lw'amaanyi nno. In fact, bw'oba oyagala Obwakatikkiro tufune omusumisi ajja akusumikire akuwe fumu akuwe ekifundikwa akutereko ne rubuga ku Bwakatikkiro. We can allow that as long as it Kabaka akomye nga mulamu. Nkubanga bakusumika kiba kitegeeza nti otutte buli kimu gw'omusika atutte. So njala kutegeeza tuddize Kabaka waffe otusabe n'otusaba nti oyagala tukusumike. Tujja kufulira omusumisi aleete fumu aleete olubugo akusumike bulungi n'Obwakatikkiro busigaleko ne mutabani wa Jaso asigaleko bw'obwofa nga ne mutabani wa Jaso Obwakabaka tetulina lutalo naawe. No, wano tetukwana kyekimu, tetuli mu ofiisi zezimu, tulina endowooza za njawulo, tulowooza ebintu bya njawulo nnyo. Ffe ekizibu kyaffe kya nnamunswa kubanga tukimanyi nnamunswa w'ataba ekiswa kiba kifulufu. Ndowooza mutegedde bulungi nnyo yensonga enkulu gye tugenda okusibukako video ya leero. Kansooke nkole clarification wano wammanga. Clarification yeruwa. Gwe wenna ali ku mutimbagano ku social media ne ku mainstream media, njagala kutegeeza nti waliwo ba bloggers ne ba YouTubers Mayiga baasasula ne ssemwa ebyekozesa ne ISO okuba nti batambuza information eri contrary ku bigenda maaso mu Buganda. One, njagala kutegeeza ebbaluwa gye bagamba nti Ssaabasajja Kabaka yagiwandiikidde David Wasajja Apuli Omutoro, ebbaluwa teriiyo. Nkiddamu, ebbaluwa eyo teriiyo. Gwe wenna yakoze post ne yakoze video ng'oyita mu bigambo ebyo website ya Mulengera Express ya wandiise oli state agent officially. Ffe tumaze mu struggle mu emyaka gigenda mu kaaga, tumanyi buli lupapula lwonna olutalina office oba olutalina printale, kye tuyita printale, nga ekifo ekyo kiri gazetted, kifulumya amawulire ag'empapula bali bagasomako physically.
So, njala bategeza, olupapula lwonna luli online, wa page yonna eri online, nga terina official printer, nga batunda papula za amawulire, eyo ebeera state owned propaganda page, oba online propaganda page, nga ne mulengera express, lupapula lwa ISO, ne crime intelligence, ekulya damu ya Christopher. Ebbaluwa eyawandiikiddwa nti Kabaka yagiwandiikidde David Wasajja Nfu, lupapula lwa ISO lwagiwandiise. Alutia. Tubadde nga tujja tuwabulya empapula zonna ezikwatagana ne CMI, ISO Crime Intelligence, ne State House, ne UPDF, ne SFC, balina online pages ezikola propaganda waabwe. Ebigambo ebyawandiikiddwa olupapula luno, oba online blogger gye bayita mulengera Express, bye bino wano mammanga bye bayogedde, kabisooke ne bamuliseeko wano bye basomeremu katutu tomu speed. Bibyawo. Bagamba bwe bati. Mutebi's brother, that is a mistake. That is a huge mistake. David Wasajja, the so-called Chintu Apoli, is not a brother to Kabaka of Buganda. He is a Mutoro from Toro Kingdom. He was staged by Museveni for his personal interest. Which personal interest are taking place right now? That's why we came out to protest against the ongoing assassination or the ongoing killing the Kabaka of Uganda so that they can place in David Wasajja. Mukabaka's brother very unhappy with the clan heads who have dehumanized him through controversial Namibian trip. Ngabagamba anti Wasajja simusanyufu n'abakulu b'ebika abataka abagufudde omuzogo okumala ekiti omusabasajja Kabaka ku lugendo lwa bagenzeeko e Namibia. Ebbaluwa esoma bw'eti, Prince David Wasajja, one of the closest most known siblings wa Kalya matoke ga bajjajja buki siblings. Tuwadde twogera ebigambo bino emyaka emiyitirivu, Wasajja si mwana wa Muteesa, Musajja Mutoro. Jjajjaffe Kasujjulu Bingwa Mutaka yakugambye nti Wasajja takolebwangako mikolo gy'abalangira. At 60 plus years, where was he all along? Ekyokubiri, bwe bakozeko emikolo buli mulangira yenna abeera n'omulongo gwe bamusibirako, bakusibirako omulongo ali ludda gwe bakusiba naye omulongo bakusibirako. Mulengera ex mulengera newspaper olupapula lwa ISO mubere mbagezi abanyalwadde abasinga omungi temulina magezi mukozesa obwongo butono nnyo sibulingi okimanyi mbu Prince David Wasajja, one of the closest and most known sibling of Kabaka Mutebi, has revealed that the king is very unhappy and feels betrayed by the five libelous clans Baba Yisi Awe Waguzi, clan leaders from his kingdom who defied the royal family members and his katikiro Charles Peter Mayiga. Mbu Kabaka mwenyivu nyo, mbu lokuba mbu abasajja bano abatakabata na bagenze mbu bagani okugendera ku biragiro bya royal family. Which royal family? The person who wrote this letter portraying that you are defending Wasajja, you are demagogue, mulimbuzi. Kubanga, loyal family, ne meeting zitura, Wasajja tabeeramu. Kubanga tebamumanyi, taina yuna chifu. He's nothing in Uganda. He's like toilet paper. After using it, you dump in the toilet. Taina chari. Echo nchibategeza, taina chari Uganda. Era tatekedwa dokumira Buganda. Ask yourself, lwaki buli ekigenda maso Buganda mu lutalo lwonna okusanyawo Ssaabasajja Kabaka yakimu? Tugenze maso. Wasajja says that his brother, who has closely been following the entire episode from when the clan heads flew out to Entebbe, has actually become more stressed. Mbu Kabaka afunye stress nyingi obatakogendayo. As opposed to the getting better. On seeing the senior people at the level of the clan heads failing to exhibit effective and responsible leadership at his point in the time when the king needs the real predict and leadership than ever before.
that the Kabaka was convinced that his recent video was sufficient to allay concerns of those who had genuine fears about his state of health. Mbu abataka bano mbu bya abataka bakoze ogenda baganye biragirira sabasajja Kabaka era namunyiza ne amushana kuba nti afunye stress okuva ko kubizibu byabadde na byobwadde mbwera okubalaga nti ye yali bulungi nnyo era ne bavane kafukatambya kafuruma akalaga embera mwali bo ne bagenda maso okukole bayino okukola tugenze maso that he endeavored to make it clear that he was getting better and was hopeful to get back home real soon. Wasajja said that the king is in total disbelief that the Bataka of all people didn't find his rejoined video sufficient that had insisted on defiant traveling to Namibia. Chiriche na bagamba anti bano batega video eno eyaviwa de mapuga de mapuga okulemesa abataka bano genda ndoza mukire bano bakiwandise omanyi bwo wandike papula zino ne propaganda bera bidanti waliyo ebigambo ebadde bijjo byogerewe mabega wano chikuproving anti video yava musemo ebajiwa mpuga mpuga najita kati bano jibabe singa kokuogera tugenze maso on their own without even seeking and obtaining his clearance or that of the katikiro ndozo olaba kati waloline zigatta era ne baruwa jemulabyeko area preventive arrest bogatte baruwa erina bine byawandikidwa mulengera express era totegera anti eno iso ne semu abawandiso papula runo he bata ziri mu Uganda munasojwa tugenze maso Kabaka's recovery process because of the bad and very stressful publicity their defiant trip has attracted around the king sickness kale no problem once I just say there is no way anyone can insist on having audience with an ill person even if that person wasn't the Kabaka of Uganda without that patient's consent to this to sin. In the case, Wasajja said that the Kabaka was surprised to see that people at the age of the five defiant Bataka can fail to understand the importance of the consent in the management in any medical condition. Wasajja says that it had been made very clear that no one would have audience of the Kabaka without express clearance from the Katikiro, even after Mengo had proclaimed a video and now wonder whose interest the five clan leaders are serving. Soko simbe wakati yao. Banyabo ni basebo. Kansoke mbategeze. Changu nyo kutegera. Era na okumanya. Omubuze n'omulagirirwa. Kati ababuze befuula abalagirirwa. Aba changu nyo kutegera wakati omubuze n'omulagirirwa kati ababuze abalye mengo atebe fula abalagirira mayiga njara kutegeza mu mfuga eyennono eya Buganda eri mateeka agatali mawandiike bova ku Kabaka waggulu abantu abaddako kuba n'obuyinza mu Buganda be bataka ba Buganda so abataka bakama abo tosobola kugamba mutaka mbo mwakiriyalezi aziku kati gwe fudde nti gwe Kabaka ate gwa controlinga Buganda yonna nti gwe oyina nogamba bataka nti abataka balina okusaba olukusa nedda tekinawo kiwandiikiddwa kuba musaba teka Buganda tali muwandiike omutaka talina kusaba Katikkiro olukusa kubanga oli mukozi wa bataka oli mukozi wa Kabaka oli mukozi wa bataka oli mukozi wa balangira n'abambejja oli mukozi wa Baganda so abataka tebalina kusaba olukusa genda kulaba Ssaabasajja Kabaka kifuwe kikafuwe kigwe mbalala abataka tebalina kusaba lukusa mayiga wefudde nampulira zibi kansoke nsimbe wakati yao banyabo ne basebo abataka bana abagenze Namibia bayinza otuuka akawungezi kaado ku kisaawe entebe abataka bano bayinza otuuka ku kisaawe kya Uganda entebe olwaleero ngenda kuza omwezi 12 omwezi ogw'omusanvu 2024 abataka bayinza okutonya ku kisaawe entebe olwaleero bwe banga late nnyo
bayinza tuka ku makye nnyo naye nga balina otuka mu Uganda olwaleero oba ku makyenja nga sinagenda wala njagala nsooka embaga ebigambo bino ndyoke nyongere n'ebbaluwa. Olwaleero lwakutaano njagala muwulirize ebigambo ebigenda okuva mu bataka n'ebigambo ebigenda okuva emmengo. Wagenda kubeerawo kye tuyita olutawo lw'ebigambo wakati w'abataka Mayiga n'abantu abali emmengo, kubanga abataka genuinely tebasobodde kulaba Ssaabasajja Kabaka. Nkiddamu, abataka tebasobodde kulaba Ssaabasajja Kabaka, baavuddeyo buggo, so balina kye bagenda okugamba Abaganda n'Obuganda. Kati njagala mwegendereze buli kigambo ekigenda okwogerwa ku kudda kw'abataka n'okuddamu Mmengo kw'erina okuddamu ng'eddamu abaana ababakkiriza okutuuza press conference, ekyo nakyo kiteeke mbwongo. Abataka balina okukola press conference naye ebigambo bagenda okwogera mbyegendereze nnyo, n'Emmengo byegenda baddamu muyinza okulaba otolo wakati wa Mmengo oba otolo wakati wa Mayiga n'abataka. Naye teweerabira, mu ssemateeka wa Buganda omuwandiike abataka balina olukusa olugoba Mayiga. Nkiddamu, mu ssemateeka wa Buganda atali muwandiike abataka balina obuyinza obufuumuula Mayiga Emmengo. Mayiga obadde tomanyi, the Bataka clan head leaders oba the Bataka leaders oba clan leaders, they have all powers to dismiss Mayiga from Mmengo. The Bataka clan leaders, they have all powers to dismiss Mayiga from that office, kubanga okwapointinga Mayiga Kabaka olusindika erinnya ly'omuntu gwe balonze, Kabaka asindika amannya ago ne gadde Bataka bakulu bebika ne bateekako signature ati okusinziira kutunoonyereza oyo ajja kuba mutuufu. Era Kabaka waatali era basobola okutuuza meeting ne bagamba ati Mayiga tumugobye. So wegendereze nnyo ng'oddamu abataka abo, kubanga basobola okugamba tuli abataka 5-2 oba 5-6 abataka 40 basazeewo nti ofuluma. Tebetaaga na clearance ya Kabaka, baba kugobye. Okujunga ogenda kozesa Salim Museveni Museveni. Naye singa abataka banaakula press conference ng'ennamba nnyingi, ennyamba esinza obunenege nti Mayiga tukugobye, you are gone. Kino badde Sara akyogera ku mpewo. Tebaayo muntu n'omu akubuzaabuza nti abataka tebasobola kugoba Mayiga. Abataka mu ssemateeka wa Uganda atali muwandiike, wa Buganda atali muwandiike, balina obuyinza obugoba Mayiga nno kasita batuula bafuna emikono egisinga obungi. Bawandiika ekiwonti fe Bataka ba Buganda tugobye Mayiga ku nkubwa Katikkiro, tekyetaagisa simanyi balangira bambejja kutuula no, kubanga bano bakamaabe. Awo tuvuddewo, tukyagenda ku bbaluwa, mulyoke mutegeere nti eno ebbaluwa Mulengera Express anda iso yawandise ebbaluwa eno. The King brother believed that the Bataka trip must have been calculated to the insight more public resentment and anger against the Katikkiro, Charles Peter Mayiga, who years has been targeted by the main Bobi Wine supporter in the diaspora. Kyekinyusi kye nabadde njagala mu bbaluwa eno, ne bwe mba sigenda jyongerayo kubanga tugenda twala obudde. Wulira Mulengera Express newasajja bayogedde. The King's brother believed that Bataka's trip must have been calculated to incite more public resentment and anger against the Katikkiro, Peter Mayiga, who for years has been targeted by mainly Bobi Wine's supporters in diaspora, largely beyond the reach of the Ugandans' anti-cyber harassment laws because they are out of jurisdiction, Wasajja says.
The head of CMI iso crime intelligence mobali nyo mobali dela kwa zisenga la biza mwenye bine vintu tubi itamu kwa tubi ila yo mobali kuwandi kama balu waga mwe nga mwote kama ichi nitu echo au sikina la balu isao kamba veko tukende kuchila so njagade kula clarification ni kusongezo nte balu ya furumie siya kasiya wasaja siya kabaka wabula e baluwa ebaluwa ya iso ya juwandise ngegeza konyo protectinga mayiga ne wasajja era bobi wa ntabuzemu na fabogere ensonga zino kati wana wenjagalo kubuliza era kyobula bagandu ali mukutandika anti tetujja kusobola kwaula kugerera Buganda na bogerera Mengo. For your information mukuru mulengera express under iso kambaza njina katambika nungafundi kile baluweyo. Omulangira Daudi Kintu Wasajja tanakole wako mukoro gwonna gumuyingiza mu lubyo olulangira obwakabaka bwaffe buyina emitendera mazima kibwa kwetuuma njalabisa obulungi olwaleero mu shuuti ye kabaka kyali bikugambye naye mbikugamba olw'abantu okutabula n'enkwe. So ndowooza Wasajja munnange noonya w'oli kati njagala nga tugenda okulaba ensonga zino ebbaluwa efulumye ngeva mu state house njagala tujikole ko forensics bili ngira kola ya mirundi ebiri waluje ngendo ngira kola ya gwano ngira jongera mu dakika 15 dakika 2 then ngira kola general information njagala tukole forensics ku baluwa ezifulumye bili ebbaluwa esose evudde mu state house entebe na ye ladies and gentlemen kasuke mbagambe munkola ya Museveni eya divide and rule ensonga za Ssaabasajja Kabaka ekisoka ayagala zifuula relevant nga ziri komiko oba comic zibenga tezikyalina makulu ekyokubiri ayagala zireeta mu system ya divide and rule gena basomesa luli why system ya divide and rule musemateka Buganda tali muwandiike abataka bakama ba Mayiga era batubale bafuna emikono egisinga ko obungi Mayiga bamugoba ekyo Museveni akimanyi. Museveni lwaki ate yadira abataka n'abatwala nga akozesa nabbosa era Museveni lwaki yakkiriza abataka obba wa transport obobaga abagende Namibia bebatuke Namibia ate ne babasaba clearance ate batuke Namibia nga waliyo ba next of kin nga bakulira Mayiga n'abaloga Agnes Kagere ne David Wasajja ne Mayiga yennyini kati under the system of divide and rule Museveni ayagala kulaga abataka bano they are useless tebana kibasobola kukola ati de Mayiga mulage nti alina powers kati nabbosa sebugula omulekawo nga ali mu bbanga n'abaganda okubanga bagenda bakyankalanya ekyo tuyita confusion under the system of divide and rule. Olw'okuba tubasomesa ebintu bino njagala tubeere clear nnyo nga twogera ensonga zino muleme kubuzibwa buzibwa information nyingi efuluma n'abagamba nti information efuluma giwulirize nnyo kozesa engalabiyo olondemu ekituufu ekikyamu kireke kubanga buli muntu alina source of information gyagijja n'okutegeera kwe kanjala tusome ebbaluwa zino ebbaluwa Museveni gyakoze njara tujikole ko forensics dakika 5 zokka buli omu genda tegera shigira maso mu Uganda ebbaluwa eno yelo efulu mujira ku mutimbagano kati ebbaluwa eno esomye bweti Museveni yajiwandise State House PO Box 254797 Kampala Uganda najiwandika ngina kuzomwezi 11 omwezi ogwo musa 2024 najuwandikira Jeje Odongo Minister of Foreign Affairs Kampala nga omutogwa we mukuru gusoma preventive arrest of Baganda clan heads Bataka in Namibia nti mu Uganda mulimu etteeka mu 70 yateekawo during the Kaihura's regime as the inspector general of police etteeka lwaliita present preventive arrest etteeka eryo ye Museveni ne polisi ye n'abanyarwanda bwe balootanga ogenda kuzza omusango bakukwata before nga tonnazza musango eriteeka lisangwa mu Uganda wokka they arrest you to prevent you from committing a crime etteeka liri mu Uganda wokka baliyita preventive arrest law baloota ha kati eyakolera ayinza okubba amajiga ga ayinza okubba amajigaani ayinza okubba amajiga gani ye ni alunda ekola hizo kubba majiga ga map media kati gabagenda bakwata yekola boga anti tukute nga tubade tusubiza tubadogenda kubba majiga map media ebaita teeka
preventive arrest ndiba kwata ngaba kusubiza ogendo kola chi okuko kudzo musango kati njagala tubere bagendereza nnyo ebbaluwa eno empandika yayo n'enzivunula y'ebigambo ekakkanya etyoboola eyawulamu ate somehow somewhere efuka diversionary efuka diversionary. So ngenda bagaba ebbaluwa eno Museveni ayinza okuba yagiwandiise nga ayagala ejje ku media tugidiscussingeko ekwata attention y'abantu efuuke diversion. Naye mu contest y'ebigambo ebiwandiikiddwa mu bbaluwa eno biraga nti akakkanya ajerega alaga abataka tebalina kye bali era oda zisigala we. Naye ate era akulaga ani knowingire nti yali emabega w'okuwamba Ssaabasajja Kabaka kubanga buli nsi eyimiriddewo ku lwayo kye kiva gifuula Republic oba Nations, buli nsi erina amateeka gaayo. Mu Uganda etteeka lya prevent arrest gye liri likola. Mu Namibia etteeka lya preventive arrest teririyo. Fenna njala tukikkirize nti bwe nfuna visa okuva e Kampala n'engenda mu ggwanga lya America oba erya Canada, the moment kasita migration enkondamu ne nyingira nti nyingire mu America, amateeka n'ebiragiro byentambulirako biba ya ggwanga lya America n'embazizza omusango gavumenti ya America yenina okunvunaana. Kati gwe owandiika ebbaluwa n'ogamba nti owandiise ng'owandiikira gavumenti ya Namibia ekwata abataka ng'ebasuubiriza okuba nti bagenda kuzza omusango, oba muntegedde bulungi nnyo? Kubanga etteeka mu Uganda erya preventive arrest likola, e Namibia teririyo. Kati ate omuntu wafuna visa n'agenda mu nsi endala, kitegeeza w'ayingira atambulira ku mateeka n'ebiragiro ebya Namibia. Era gavumenti ya Museveni tesobola kulagira muntu oyo akwatibwe okusinzira bo ku mateeka gaabwe. No, Namibia ekwata okusinzira ku mateeka gaabwe ng'ekususpectinga nti wazizza omusango yo n'ekukwata. Kati ebbaluwa eno kyenvudde njagala ngibanyonyole mugitegeere bulungi, oza mutegedde bulungi nnyo. Njagala abantu kumi mugambe nti mutegedde kinnyonnyodde, tusimbule ebbaluwa male n'okunywa ku mazzi. Mayinzi mu nkola yange ey'okubulira abantu bigambo, njagala okutegeera abantu bentwala nti bategedde ebigambo bye njogera. Abantu kumi bennyonyodde nga ngenda okukola ebbaluwa eno mbitegedde. Njagala abantu kumi kasitonga amanti otegede bantu kumi. Oyo mbabiri basatu bana batano mukaga musanvu munana mwenda kumi kiwedde. Saagala nnyo kutwala maaso genda na video nga bantu mbalese mvega nga tebategedde. Kati Museveni under influence of cow mentality in Chidam. Museveni under the influence of cow mentality sitting there in a refugee camp in Entebbe. He wrote this letter to the Namibian authorities. Museveni nga asinzira mu nyumba y'aba refugee abanoonyiboobubudamu Entebbe owe Nakasero. Ye yasinzidde ng'akozesa obwongo bw'ente, kye tuyita cow mentality, okuwandiika ebbaluwa eno. Ebbaluwa esome etya: preventive arrest of Buganda clan heads Bataka in Namibia. Ulira. I have seen a letter to the Permanent Secretary of Foreign Affairs from the High Commissioner of Uganda to South Africa and Namibia informing me of the indiscipline of some Ugandanese vis-a-vis as the Kabaka's presence in Namibia. Tusoke tukomekao. Yosei yafunye baluwa ngeva mu ministry y'ensonga z'amawanga amalala, nga ere baluwa eno ngeva eri ambasada wa Uganda atwale gwanga lya South Africa ne Namibia, nga amutegeeza nti afunye okusinzira ku kyamanyi nti eriyo banna Uganda abasiwufu b'empisa nga beerimbise mu kubanja Ssaabasajja Kabaka mbu ali mu ggwanga lya Namibia. Abaffe abataka bebalina empisa envundu, bebali ndisipulinidi, mbagambe tukwate ebbaluwa eno kigambo ku kigambo.
abataka bibadde bali indisciplined tugenze maso obaka nkabadde mamega omuto gusoma preventive arrest of Baganda clan heads abataka in Namibia. I have seen a letter to the Permanent Secretary of Minister of Foreign Affairs from the High Commissioner of Uganda to South Africa and Namibia informing me of the indiscipline of some Ugandans vis-a-vis the King Presidency in Namibia for medical treatment. For medical treatment, nti inga bagenzeyo okulaba Ssaabasajja Kabaka ali mu Namibia kulwokufuna obujjanjabi. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja nange simanyi. Yagamba Kabaka yagenda kuwummulamu nga bwawummulamu emirimu emitirivu gyakola ki gyalina kyokkona ga for medical treatment tugenze mu maaso. Which the Ugandans did not know about until the Bataka told me on 8th of June 2024 when they came with Honorable Nabosa Sebugwao. Ulida wana bulungi nnyo. Mbo bali tebamanyi. Era nga tebakimanyiiko. Okutuusa mbu abataka. Bwe bajja ne Nabosa Sebugwao nakuza mwezi munana mwezi ogw'omukaaga. 2024. Okumutegeeza ku nsonga ezo zebadde tebamanyiiko. Ompulira bulungi nnyo tugenze maaso. I told them that we are not aware. Museveni yabagamba yetaina kya manyiko nechimu yeugusango mukumi womuka mu taxi kubanga akumo muka mu taxi asoka koza ani afuye kubanga kusokera muye ne gusasana kati ono bagamba mbu I told them that we are not aware mbu bob ye Museveni banete bamanyi kati ye ugusa ngo mukumu wo muka mu taxi rufu wa bwatika ali afuye ninga kufurukide mu ye nyini yafuye kati abuza abantu kugenda sasa nayo kubuza afuye nga ye atu akandu amaso bwati atugubadde nga yagala musonge muti ya gukumye temuseka I told them that we are not aware and nor are we involved in the issue of His Highness the Kabaka presence in Namibia. Mukwe ugusa under the influence of commentary service abagamba nti nze sina kye manyi ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka mukubeera weko mu Namibia. Yeyo seri mubaluwa na wagambu ye Yeyo kube na kawake na mibi ya tali manye kwa tugenze maso hude tuina butono. Therefore by the copy of this letter I request the Ugandans to stop embarrassing Uganda by opportunistically trying to show how much they are for the Kabaka. Ulira kao mentalite atenge ene zilente kao mentalite batu wana kao mentalite wa lugaju bihogo mani babayine entezo lugaju bihogo ntechenda lao mayina lugaju bihogo kati ulira kwa wandi sewa ni wasemba yu. Therefore by the copy of this letter I request all Ugandans to stop embarrassing Uganda by opportunistically trying to show how much they are for Kabaka. Mbunore songeyo ku baruwe asaba banda Uganda bonna okulekerawo okuswaze gwanga Uganda nga bagezaako nnyo okulaba nti bo balina omukwano mungi nnyo ku Kabaka. Era kiri ekya hatred okuhetinga Abaganda ne Kabaka tekibuze mu bbaluwa eno mbu Abaganda lwaki tulaga Kabaka laavu ennyingi obadde yala tugiraga ennyoko Kabaka ninyoko yose Kabaka ninyoko wamuziikeeri yasooka ku kijjeriri lwaki tula
Gwachaluwa inzo kukabila dogwe. Elanu na kuofa. Chirechi genda kuto nyangacha bura. Kabuli mnejene tike njini asoro kusivechi seso na hazina. Kubanga haa kuonye. Chinoje muta tegera. Lavu tebajigula. Obraibi inzabuli mtu muwade sende bakwa. Tetuja kuagala. Tetusora kuagala. Gwemusi, gwemutemo, gwemubi, gwemuwambi, gwayagala buli kimu, banaso bafudde mbomboze, tusobola kutya okwagala. Owandika semateeka mulimu freedom of expression, freedom of choice, freedom of assembly, freedom of demonstration. Totukiriza kola kintu kyonna kale tukwagale tukwagale ku ddiwiki. Notukano kola propaganda blackmail no blackmail ngabana bali makomero basibimo simanyi bamba de ready attacks obasanga lebisi nebisoso kwa byabasasi gwe mwe tugende mas katimbo mbu abaganda mbu mulaga nyo mwagala kabaka mbu chimunyiza nyo chikunyize wadogenda tukola ki gura bwata chitawo ngoyagala kweka identity yo fere tukweka bachita fetu bwagala nyo Guwata chitao kubanga liyo kwa identity. Katufundikide barueno. Kanzilio kutuwa ni mabiga. Therefore, by the copy of this letter, I request all Ugandans to stop embarrassing Uganda by opportunistically trying to show how much they are for the Kabaka. Apart from the Kabaka himself, the next level of authorization to visit him could be his family or whoever else he has authorized. Na kugamba bwati. Nti, ngojeko sabasajia kabaka yeke njini. Ari kudareyo. Yakirizi wa ani agendo muraba. Family ye oba omuntu omulala aba kirizi dua. Kati mukuru wasanya kawo Charles Peter Mayiga Saronga Mulengeja David Wasajja puli omusajja mutolo Agnes Naba Wiki and Sara Kafutu mli mutya yoseri tibahabulwa lutabaisho mtano waka instead of the service bill na nyine kabuyonje tambula so ani asiri wazani when you say or if you say that the Kabaka is the only person to authorize the people who were supposed to visit him in the hospital, but most especially his family. Ani eyagenze okulaba family ku baana ba Kabaka, ku mukyala wa Kabaka n'abantu abalala bali cross, abooluganda bakola mimikwano. Mwandiko kaka, twale semako kiro. No, musajja atwali awo. Mwandika katwale junju okubala mwamu kozesa ensobi n'agenda mu Canada n'ayogera ebigere bitakwatagana ng'empale za Museveni. Junju yasirika, mukambo nnyo muzibu taisi. Abana bonna bano bannasulo baani buli omu amu disimatolinga. Oli ye n'abakyala ali mu America alya pizza alya simanyi bisime biki yali mu good life yeyagala kati ani gwe mwagala agendeyo. Mukozese ku mitwe gyammwe nga muwandika mbaluwa gano. Tukola forensics wamma. Those drama happening now away from the our jurisdictions, otherwise we would have taken action. Mbubyonne byakolebwa bataka balikola bali wabweru wa amateeka agakwasaganya eggwanga lyabwe nti singa babadde mu ggwanga lyabwe babadde bagenda bakolako ng'obuyinza we bulagira. Naatekako omukono nze Ssaabatuusi Omunyarwanda eyafutubbala mu ggwanga lya Uganda nga kamuja ali ku malalo g'abagenzi iyo seriti bahabula tobasala mutano wa kale nsire zisanga bisibe naawerezaako kopi ku ministry ya gender and labor development naweleza ko nesaroga mulenge gene yafutubadde ku buganda jobera ka mujja ali ku malalo g'abagenzi naweleza ko nesekeze nkwezenge wasajja apuli mu kune family loyal family n'abataka kanso kati ebbaluwa eyo bwevuddewo ate ebbaluwa eyavudde ku embassy ya Uganda e Pretoria nayo nejja nga zifaanaganira ddala teza ukanina kodala. Sigenda zima na kubude. Kati. Eze nsonga. Bwezi chobwezi wade. Omukuru ono. Bwayavude mugwanga. Bwayavude jiavude. Na sinkana. Abasajja. Na abachara. Abakabaka. Abakulembeze. Abamagombolola.
yaba sanze ku muganzi wazze kato wali yayogedde bigambo bingi nnyo naye mayiganja yarakugamba ekigambo kimu akatali kabba magumba oliosula mulyango kyekisokere kyokubiri mbulyango oyita naye nkubulira empisa ze ekyokusatu gyonookoma okwekaniikirira ng'akasawo akakamula kukweta jjojjo okoma okulaga obwerere bwo in full enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolereza obwere bwayo bwere bwayo bw'ogamba nti abatamiivu abanywi b'enjaga simanya abaki baddiikuula buganda bakakatikira baddeko bonna babadde n'ebyokusomoozebwa bingi naye babadde ne kyetuyita public relations ng'amanyi okuhandolinga pressure bamanyi crisis management nga buli kimu bakimanyi naye kati ggwe ekisookera ddala ogamba nti oli looya ne looya atasobola kufuna kyetuyita crisis management ne kuhandolinga pressure ne request z'abantu kitegeeza oyinza okuba nga nayo makere wayita mumadinisa nga tulowooza nti wasoma kumbe wasoma bintu birala nnyo first and foremost togenda kujjawo kituufu kiri nti information yatuuka ku ground mu butale mu masomero buli mukolo bonna gwe bagamba information yatuuka nga sinagendeyo okulaga nti information yatuuka kankulageko wano ku function emu kuzaabadde mu Buganda gwezo oyinza okulooza nti osobola okudisputi nga information etambula nti people know and people they demand the whereabouts of the Kabaka oliokwotegere njokenza nnyo akatambi kuwulira akubira engoma n'obiibya naye mukkirize ku kyalo kuno kwe tubeera naddala nze ng'omukulembeze w'ekitundu kino kwe tubeera abatuuze bembeera nabo buli saa basiba bammanja ssaabasajja Kabaka nga siina wensobola kumujja naye ku mukolo nga guno nga kuliko abantu abasobola okutuukirira Katikkiro sebe tusaba wabeerewo obugonvu wakati w'abakulembeze abatwala ennono n'abakulembeze naffe abazzukulu batuwulirize kubanga nyinimu waatali tubeera n'okwenyamira n'ennaku nyingi nnyo ku mitima gyaffe sebo Katikkiro awulirize eddoboozi lyaffe naddala fe njogerera bano abeekalagala ab'ekitundu ekyansi bamanyi fe twagala okulaba ku Ssaabasajja Kabaka mu mbeera yonna gy'alimu neyanza nnyo neyanzwege mwebale okumpale abagenda ne Kakungulu ekyo kikulage abatamiivu batambuza information ku social media ku ground okuba amasimu kati mwe bayita bayinterekicyozi ate ne mujja ne mutandika okumanyiira omanyi kyangu nnyo okumanyiira naye omanyidde otya ffe abatamiivu abali mu Buganda we are the subjects to Kabaka and we are responsible for each and everything which takes place in Buganda kubanga abatamiivu basonda ettaffaali gyoli mu kulya n'ozimbuluka n'onyampuluka n'okola buli ky'oyagala n'owujja ebiwojo ne mu ofiisi n'obiwujjiramu ssente zaffe w'otudde bajjajjaffe be baazimba we baakwa be baagaziya Obuganda kati njagala kutegeeza ebigambo wayogedde ng'ovoola abasajja n'abataka ba Buganda ng'ogamba nti ha mundage nze era nobody wants to see you tukumanyi nkwezenge teweetaaga kweyogerako ebikolwa byo bikwogerera bw'ogeregera ffe bw'ogeregerera kubanga ffe tukimanyi nti akatali kabba magumba oli osula mu mulyango ye ffe owaffe nze embuuza ebigambo by'otawulira by'otalaba batamivu b'otalaba lwaki ofaayo ate obbaddiza ng'obajeregerera kyembuuza kitegeeza gwe nnamba emu asooka ku mikutu gy'abatamivu okumanya nti abatamivu boogedde ki gambo bi wamwengalisanga ku mwoyo nti teri mutamivu abaagamba omutamivu agenda okwogera ebigambo byayogedde nga buli kimu akirinako obujulizi wattu emyaka gigendera okuwereeta n'ekitundu nze kennyini Ssaabatamiivu omukulu ali wano nze ndeese embeera eno yonna nga mwagala kutta musajja mukasirise mutwale Obuganda mbusaanyeewo ng'ensi tetegedde ne ngamba nze engeri gyennywa coca cola ne juice genda kunywa ku kintu kitamiiza nnina okubeera lati 24/7 mmale otwalaganya empuuna malungu eno ngitegeeze nti weyina okukoma nkozi bukozi so si Kabaka wa Buganda si mulangira ky'ova olaba nti woofiisi yo sinsikire abataka b'omanyira b'osiimulizaako ettoomi bansikirano gwe toli wansikirano
eyo ofisi olwalero bencho balogenda jivamu demo bla muite kati kiro na yo mutaka gwomangire sawa zirwoya ro front gwe mukamawe omutaka oyo wansikirano gwoli mukozi oli house boy mu Buganda kati ngabe tugamba nti nanyini nti sewa jokota singa nyenda nyiri mwentanama watu wodu solwalero njagala okubeera omusanyufu n'okwebaza ba comrade mwe ndaba na Uganda bali mukwekalakasa munsi yona nabali ku ground mwe bali kola akasajja kayide. The moment you see someone you demand to show you something nga achogera parallel manya ti pressure muliko neche mwogera akimanye just tasobola clarifying na kwa identifying chimwangala kubanga amanya ina wachikwatide ayagala chiba. That is it. Uliya byayogedde later kastoya gala nobuza munda ba kiba kitegeza nti abantu boyogerira mutebakulaba bwolira obugalova mu audience mu bantu ba magombola bugambo waye ebintu byokulanga bikususseeko kati omanyo obugalo bwabasunzi kasoka kugamba kigambo kimu abaganda boza nyira mu Buganda wange abaganda abazibu abaganda salambwa likutunulira nelikupima nelikulangirije we yo we itamu fu wakasajja fuba nelikutunulira neliga ojja kuba bulungi kubanga no mugenzi naye yalinga gwe necha akomekereza agenze engalo zo ulire zavude mbamba saza fresh explosion about the video sijija nyeyo na bakulaze mukuru obudde bwo buwedde ko tukula byokola kati kubanga kasito tandiko kumanya ati abatamivu bantu sizo kutandika kuuza bantu bakulaba nedda abantu bakulaba ekyenja olwo kibagala okulaba kugwe yesaba sajja kabaka sosigwe okujongo ine kyakyo yagalo balaga ekyenja olwo ekikuliko nchidam abantu bagala kulaba gwe mayiga bagala kulaba saba sajja kyekyenja olwo goba hakulaba alabadde nabali mu audience abamu bakulaba n'obukunya obakumanywa akalyanko kuno obulima obufaanana kyewandi koso okubalaga nti oli extraordinary baagala okulaba wandi jembu jango oyo nobalaga nga bwakula ne bamanya nti kati bakulabye tebaagala kulaba. I simple as that. Tebaagala kulaba gwe. Tebaagala kulaba gwe. Oli kisikiriza kya kofini omulambo guli mu kofini. Mayiga. Oli kisikiriza kya kofini omulambo guli mu kofini kati ye gwe. Bwagati munda ba yes bokulaba nite baagala kulaba gwe baagala kulaba saba sajja kabaka bwo yagala kutegera nti bakumayi bakulaba oyagala bakulabi ekyenja olo kyolinako nabali mu audience bali bakubirenga nabo bayinza kuba bakulaba debito bibye byekyama kati nga batakumanyi bo bali yagadde we yambo bakutegere bulungi nga baganti gwe olu musajja kafusime musime guru wa mali omutima oyina lo chingo ina drone bili zikutambula zijo mu SFC ne moto kerike mizinge juwandula masasi eyo teba lo no ako kaba katengo super extra pro max. Wachitegede kati muganda wange
mugenda kulaba utalo wakati wa bataka ne mayiga ebisigadde mujja kwasa ko mikono 10 na ye provided whatever is going on and take a press in Buganda njagala mbere extra care ne nsonge zigina maso Buganda kyenjagala kiri ekigambo kimu twetaga saba sajja kabaka so sizino ntalo za bigambo kuba sina kye kwetaza tolina kyo neetaza twetaga mukama wa fena atugatta mu bike byenjawulo n'okukuuma banna Uganda abaganda abatali baganda abali Buganda okwongera bajjo kisanga afundi kira kanyomero kano buli muntu banja saba sajja kabaka ne tuyina ekifaananyi kya Uganda nene temu kivaako era president adamu okutambula tubanje baganda baffe buli nsonga tugikole bano bagenda tuko kufira mu filimu yabo kino kibagamba guno omuzanyo gufundikira buli omu avudde agenda kweyanula bulange mmenge wedde tugenze ku general information general information tutandikidde wa ogwenda mu Uganda buno bakanjala butwale nga bukulu njero tegeze gwanga lyonna nga saudemu dini saudemu kwanga oba buwangwa nga saudemu kika ky'abantu bannayuganda badayimbala musizaako naku zomwe ziri 12 eza konka ku mwezi gw'omusa mwaka 2022 mu ena mulina kye bategenda bagamba naye kanki bagambe wano bomanyi nga oyina obulwadde obusiiga siriimu obulwadde bwa mukenenya ndi wano kutegeeza muganda wange nti eddagala lye mbadde mukozesa eribadde likendeza kalwadde ka siriimu Uganda lyaweddemu liri out of stock liyinza okuddamu okufunikibwa mu mwezi ogw'olubereberye oba mwezi ogwa December omwaka guno nkiddamu gwe wenna ng'obadde omira eddagala lya ARVs tebagenda kugamba wabula ligenda kubeera scarce oba ligenda kubula katale olw'ensonga teririyo mu stoa z'eggwanga Uganda ekintu kino kiri mirundi ebiri abasajja bano bandibanga ssente baazirya obanga eddagala lino balikozesa mu bintu bino wammanga eddagala lino babaliwa abasirikale bebamanyi nti balina obulwadde abagenda malwaliro okuli Sudan, Somalia ne Congo oba eddagala lino litundibwa mu nsi omuli Congo, South Sudan oba eddagala lino litwalibwa abane mu government ne balikozesa ku mafamo gaabwe gamba nga agembizi ne baliwa ebisolo byabwe nenga mu stoa teririyo minister vele tetegenda kugamba wabula gwalina ekirwadde ekyo gwogenda osanga obuzimu okufuna eddagala kubanga teririyo ekirala njagala mutandika okunoonyereza eddagala emumira eddagala ebikala emumira nti njagadde mbategeeze nti eddagala emumira kati mu Uganda lisinga obungi lyava dda ku mutindo gw'ensi yonna gamba ng'eddagala engenda obbalagako nti eddagala lino erimu lyagobwa katale namwanga amatega kyalikozesa okuluwa abantu baalyo nga kiteeberezebwa nti eddagala lino lyagobwa ku katale nilibanga tetikyasobola nakuba weebwa naye mu Uganda bakyaligaba eddagala erimu lyemumira lyava dda kukatale terikyakkirizibwa naye babalimba bimisa mu Uganda eddagala ekika kino erimu lyava dda ku mutindo ne bakyali bagaba mu Uganda kati wenjagala obategeereza nti gwe wenna ng'obadde okozesa eddagala lya siriimu liri out of stock until either December or January. So I'm here to inform my fellow Ugandans whenever you are that you are affected with the HIV AIDS, but please find any alternative of getting ARVs or related drugs or medicine so that you can reach in November or December or January next year, whereby you will start receiving ARVs. But as we speak right now, ARVs is out of stock in Uganda. But the Minister of Health and the government,
They can't come out right now to tell you that the medicine or ARVs are out of stock. But their main agenda is to leave the huge number of Ugandans, but more especially in the central region, to die like cockroaches. That's the hidden mission as to why that ARVs are not available in stock. Mbadde sigenda kujolwa aliro. Echande sekwe kutegeza banda Uganda. Ekintu kyeddagala kino. Kubanga sobola kuleka bantu bange bafe. Nga sobola kubagulira information yeno. Kwa Uganda wange yenda ina akalwadde ka sirimu. Ngenda kuwa amagezi gano wa manga. One. Funa engeri gyoyinza funamu eddagala eddala lisobola kwibirizaawo mpaka mu kiseera ekyo. Ekyokubiri. Fuba okulaba nga weeriisa mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa ozimba omubiri ekyokusatu. Fuba okulaba ng'ofuna counseling okendeze ku stress ekyokuna. Kendeza emirimu egy'amaanyi gy'okola. Muno mwe mulira okwegatta nako okukendeeza nnyo. Mwe baganda bange mwenna oyinza okuba tolina kawuka kano naye akawuka tekeewalika bw'oba ng'oggyamu engoye nga togenda kwetaawuza. Lita ku pharmacy oba ku dduuka ogula opira bugali mpitawa mu kiseera kino. Kubanga bannaffe bonna abalina obuwuka bwe bate bali ku ddagala basiiga nnyo obulwadde buno. Ate nga siriimu kirwadde kitukwatako ffenna tekyawula muto tekyawula mukulu. Naye njala kuba wessubi nti siriimu si kye kirwadde kati kitiisa olw'ensonga nti bw'oba ng'ofunye eddagala bulungi okyasobola okuzaala abaana abalamu okyasobola okukola emirimu gyo n'okuwangaala. Ngenda basa mu kaseera kano akakusoomoozebwa ka batasobola bagamba nga nze nsusu bagamba mwekuume nga munoonya engeri endala gye muyinza okufunamu eddagala n'okuba nti ate mwegendereza engeri gye mukolamu ebintu ebyo. So njala obasabira mwenna bannayuganda bali mu nkola eyo bali mu mbeera eyo please mukakkane temwetega. Tebajja bagamba ngeri ebisookera wano n'ebibagamba oluvannyuma ne bikola ki ne bifuluma mujja bibulira naye nga tebagenda bagamba. Okitegeera? Kubanga bannayuganda ffenna tukimanyi nti tweyagala era twagala ensi yaffe ne bino tebagenda bibagamba. Gwe Muganda ng'ali mu Kampala mukono wa Kiso wakwetola eggwanga lyonna tambula n'akapiira oba wuwummuzaako akali enkokoyo oba wuwummuzaako ekiwojjolo kyo wansi for the time being naye nga njala obakubiriza omulango gutakungula please mwekuume kubanga siriimu. Sibu mwadu mwuri obotisa, as long as iti usuwadu kwe controlling ango omuntu. Tewe teka kwa pressure, toko na bintu kuwa mumbeira, wetu walingo mtu wabulijo, atechicha aswazo kuwa nuhuluwa ndekubanga tutambula na kutubira na mwo, tubira na mburi na kumbira ya abulijo, ilama tubira na mwo. Zirie mboze nkadezari wonchi, mwena na mwadu wa siri mwufuna, sime mwuri ya mwere ye, mwisi mwo, no, hivyo naka sasiro katidagara, wele suwadu kubanga rika kanyo mwadu kubanga, fenda ye mbira jetulimu, kubanga, ekintu kyatugira nga tetumanyi. So buli muntu woli please wekuume tusobole okulaba ku Uganda empya n'okulaba abazzukulu. So bwe bubaka bwange njagadde obagamba. Mukowererimu gwe omuzadde enanga oli mu Kampala mukono wa Kiso weegendereze nnyo companies oba health companies ezitandise okujja nga zigamba ziwa free medical services kikyamu nnyo. Njala kuga mwegendereze nnyo tewali alumirirwa nga talina kigendererwa. Byonna ebigenda maaso mu Buganda okuwa eddagala effu, okuwa simanyi medical services zonna zirina mission as to why bakola ebintu ebyo okusinziira kano akatambi. Bw'oba olina omwana ng'ayetaga operation yonna ogireka ey'omutwe n'ey'omutima ne any kind of operation sembera wano. Bw'oba olina omwana ng'alina ebbwa nga lyagaana okuwona mwegendereze nnyo ebintu ebyo kuba tetumanyi mutima ki webikolera lw'ensonga nti bana abantu balina ebigendererwa byabwe bingi nnyo okusinziira ku ki ekigenda mu maaso. Nabagamba walo kye tuyita scientific genocide ne silent genocide mu Buganda ekigenda mu maaso nga kiyita mu Minister of Health muno mwe muli okusibaga abaana ab'obuwala nga bakozesa ebigambo by'okubagema simanyi kansa omwagwa n'abaana. This is wrong. Mfunye complaints okuva mu Buganda region nga abaana abasinga obungi tebakyagenda mu nsonga za kikyala abali wakati w'emyaka 10 na ku myaka 16 bonna abaakolebwako ekintu ekyo. Naye nga ate abazadde nabagamba mwegendereze nnyo
ekigambo kibaga nti bagenda gema kansa w'omugoba n'abaana baana bamwe ne mbagamba abaana bamwe tebagenda kuddamu tebanyiza kufuna na mbuto nga muwaka nfunye information olumu nga nofunye information nga nti nange yinza okundetera obuzibu naye nze engeri gye ndaga nti buli kimu njakyogera nfunye information endaga nti kati abaana wakati w'emyaka 16 abaafuna injections eza kansa w'omwana wa nabaana ensonga z'ekikyala baazeenenya ng'enkoko bwe yava ku kyeggulo wampisa ezo abaana bonna abaagemebwa mbo bagema musujja gwa nsiri ne baagema ebirwadde bya polio abasinga obungi bwogenda mu malwaliro be basingayo obungi bakolola oyinza okoza n'emizinga gye gibwaluka ensusu zaafuuka oyinza okuloza nti nnimiro ya butiko oba luguudo lw'ettirinyi lwa nsonga ezo waliwo ekirala kye mutannategeera kampuniizi nyingi ezingiza eddagala under Minister of Health ne nga balina ekigendwa eky'okubaguza eddagala effu nga ligenda baleetera obulwadde one ennaku zino kye tuyita alusa oba okulumwa mu lubuto ng'ebyenda byekuuta kugenda maaso mu masomero mu bulamu obwa bulijjo n'abantu ba bulijjo temmanyi ku kiva ennaku zino ekirwadde kya kansa kyeriisa nkuuli mu Uganda kansa ava ku ki kansa ava ku bintu bye tukozesa ne bye tulya n'ebintu ebiteeketeeke biva mu ddagala ekyo muganyo kitegeera naye nga gye buvuddeko tetwalina kansa kavidi akasaasanya omutimbagano akalaza eddagala lya capsules erimu nga lirimu komponenti za magnet owa owuumayuma singa omusawo yakuwadde eddagaliro n'omira saketi eyo n'omalayo doozi golozo oba olina gulamu zimmeka ez'obuuma oba we tuyita magnet components eziriyingira mu lubuto lwo what are the results or the outcomes after finishing that dosage of medicine kitegeeza oba ogenda kulwala kansa oba okufa mbagira nga totegedde vidiyo eno yazzibwako eriwo vidiyo gye nasooka okukola last year n'embalaga ekintu kyekimu the same thing which is still happening right now golozo lwaki kiri mu capsules kubanga si kyangu nnyo omuntu okusumula capsules n'ogisumula bw'oti n'omira omeza eddagala eki no capsules bagisiiringa n'ogimira olw'ensonga nti eddagala lirimu ebiseera ebisinga libalika nga tosobola nditeeka mu kamwa ye advantage bakozesa kati kambazanyira akatambi kano nkwongera obajjukiza nti there is ongoing scientific genocide in Buganda strictly in Buganda targeting whoever lives or stays in Buganda kubanga bw'ogenda ogulidda tebagenda kubuuza gwani naye ng'ate ligenze kati wawudli ligenze okwetoola ebitundu 47 gyayagala abantu bebaffe omuli Busoga Bunyoro Buganda n'amaserengeta ga Uganda nga be eddagala egye baligula bamanyiiyo ettuufu ne baleka mu mumira eddagala effu saasira abaana be mumwalika mugenze ku kyeyo saasira abakadde abatasobola kulaba kintu kino bagenda kubeera batya biro bintu bye mbagamba nemutandika okwebuzaabuza nga bafuka banaaba n'okubeera ku makyanga olina ebirwadde byotategeera tugenze mu maaso akatambi kaakano Only one, how hard it is to open. Tazibu. Very hard. Say that you made a good thing, or you just did a tussle and a similar video. Only one, any powder, it is dark. You see? Morning, how? You see how dark it is? Mama. That is it. And the people are sorrowing. Mama, come on, what is here? You're not feeling that info in your movie. What's so very, very? Hey, you are still why you are here, Chuck. But still, what's the problem? I don't know how long ago it is still there. Now you're holding up for my saying I'm on a dirty packet. This is very one, more dollar one. Which means there are many other. Imagine you are swallowing without going to TV. I forget to go with the drawing. Kuna gaira ya kazi rama hivyo. Na kia nubi mbira na kati.
msajja atuwafunya kifu wa senyiga ugeenze kufama sogule dagara oone nofune dagara yonolimira ate nomele ebintu bigenda kufira mo cancer oba no developing ulcers otamanyi within the smallest period of time nofuna complication ezibaga nti olina cancer stage 1 so byebintu ebyo ekirala buno obaka njala bugenda eri bannyinaffe mumanyi buyinza obubanyiiza naye njala mbutwale nga bukulu teri agenda bibagamba bannyinaffe buno obaka njala bbutwale nga bukulu mmanyi bujja bbanyiiza naye with the time ojja kufuna reality 1 mwegendereze nnyo ebizigo bye mwesiiga naddala ebikyusa olususu okulufuula kale ndala ebizigo ebyo bireeta complications cancer diseases oba cancer skins olw'ensonga mu butonde bwaffeffe nga bakaddugala omuzungu katonda yatuwa enjawulo y'amaanyi nnyo okuva ku bazungu nti omuzungu bw'otunula sikiini ye kikwangira n'okulaba streams z'emisuwa we giyita ng'omutunda just with your bare eyes osobola okutundira omuzungu emisuwa ombiri n'ogula nga gulinga olabanga osobola okugulaba nga tuwetaga ng'emisuwa ogiraba nga ja green eyo greenish color gwe gubeera omusaayi gumaye wanga omusaayi gulaba mu musuwa omusaayi gufuuka nga green kati gwe olina kye tuyita black pigment kana akasusu oba akabubi akaddugavu akabikka sikini eryo lyoba nga tosobola kugiraba era n'omusana tegukwokya nnyo nga bwegwokya omuzungu kati bw'opiringako akasusu ako okulietinga skin diseases ebizigo ebabikolera mu chemicals nga specifically chemicals ezo bazikolera ku ludda lwa Africa bazikola nga zigenda Africa kasooke kutegeeza na kino waliwo eddagala ebakola nga specifically ligenda mu Africa waliwo ebizigo ebakola nga specifically ligenda mu Africa waliwo emmere gye bakola specifically ngenda mu Africa buli kimu kyonna ekikolebwa kati kikolebwa nga kiri targeting Africans so you should be very careful whatever thing you use nga kizze ku market mu Uganda be very careful mwabakozesa ebizigo byonna byonna ebikyusa ensusu zammwe abeekuba empiso simanyi weeweyeruke lipstick ono makeup weekajansi olinaesiiga amatafaali abadde omuddugavu n'afuuka oba wa pink oba wa yero oba wa green the end of the day ogenda kufuna complications n'ekirala abawala abakozesa obukookoowe nga mugyeko ebisigo bye mukanunda byabuwa ne muteekako obukookoowe buno buno muganda wange tozanyiranga ku sisitimu ya katonda bwaba gikoze katonda simu siru aa gobo jamu mukoko nuteka kubo ulio uvu katonda simu siru haba ategira bulijoko mkwagalo kufuko mulungi mukasera mpawe kagaji bujako kena fuka ziki nchidamu bulijoko mkwagalo kufuko mulungi nyo ngowete kako adds on make up obisige simanyi njala bichi you are testing God God is not a fool okufura charity ya kufura mstititi ya limo siru manyi kigenda banyi za bachuuliza ne mujja ending up nga mukitegedde kyenjogera ekintu kibayita kiri expensive okujja jago bayita cancer cancer is very very fucking expensive omujjanjaba ne kati yaliko ngava mbintu ebyo nabyo nabyo osanga omukazi nga yekubye make up nga atunya nyingo eno ayika yika alinga ice cream oba alinga fridge joje masanyalaze ningo buzo fachi nensi please manyi mugenda kunyigira abakazi temwagala bogera ko bintu bino ne katonda simu siro kuba we bintu ebyo oshitegera njagala mugende empola kubanga mbaga walo bintu bakola specifically nga yabachi yabaduga vu bigende empola mbabulira osanga omukazi kwa black and white papo simanyi gulini nenge chamu kolecho yakoze se bintu bichambi bibata sura musomesa kati mbaga abaganda emumpulize bulungi mayi muyinza okunyiga mu olwa bintu bino bibaga nega nuge mazima nazi kununga baganda abaganda nabaduga baina kye tuta family planning methods ezili traditional nga wezi nete mani behind the agenda of the family planning people plan ze bisme people nka temani mission ya sabichi kugamba walwo bintu bikuyamba nenga in future bigenda kuletera obuzimu nete mujja kitegero luva nyuma so jana baga baganda bili kimukoze samu kimanye tujja kuvira mu repercussions oba the outcomes tazigena kubera nunji in the near future so njagaddo bategereza mugende mpula ku bintu bimukoze sa rensonga bivamu ekintu ekidala
put it in wachiteke mbuongo omuzungu takwagala nkoga kadugala kiteke mbuongo okuva kuntandikwa omuzungu takwagala ngako etayagala kula baunga woli wachitegedde bulungi au tuvuddewo kasudenti yesere kuno kwoli nebana Uganda nalajeko bana Uganda abagenda okugobebwa ku ttaka ebyalo biringa mukaaga mu bitundu by'e Mukono nga bagenda ettaka lino dduwa omusajja gwe bayita Akon omusajja omusenego kyazimbeka ekibuga njala tegeeza mwena bana Uganda olunaku lwe mulimanya obuvunaanyizibwa bwammwe lwe mutegeera amaanyi gammwe ebbanga lye mulabiddemu 7 lye tumwabizza mukyaganya omutegeera Museveni mufere mubi mutemu akola buli kimu kyayagala obuwombeefu bwamwe tebona kibugenda basasulamu siraba lwaki omusajja n'agandi betugenda bajja ku bisiyalo mukaaga buli omusenguka kwogende wagula ettaka lyo ng'olina ekyapa olina endagaano from nowhere yonaga nti ettaka tuliwaddeyo muveeko mugende ng'olaga luddawa amateeka mawandiike when you own a piece of land in Uganda with a genuine agreement and land title whoever want to occupy that piece of land he's supposed to compensate you or to pay you according to the constitution of the republic of Uganda which was amended in 1995 which Museveni himself amended it, say that whoever occupies the land within the period of 10 years is supposed to be compensated or he owns the right of that piece of land. Olina jena kugamba, mbokati liyalo mkaga mbukutu gina kuwa o Ekoni. Museveni jela soka kubu, zineba na Uganda. Ekoni musajia omu Senego, omu Amerika, omu Amerika omu Senego. Senego zense zimu ezili muruse olumu ne Uganda ngate Senegal tusinga njagala ombulile ekoli ainebi zimbe bimeka mu Senegal ekoni aina ebizimbe bimeka mu Senegal era yagamba konti agenda kuzimba ekibuga mu Senegal tezimbe nga toilet yenkoma njala bategeza mwabe mukono ne bitu eyo si ako oyo mu Senegal yo penalty ono akoli bakosa akoni is the worth $80 million, but what we said Nzigandi is worth $60 billion, which I don't know. Website Nzigandi is worth $80 million. Now site Nzigandi is worth $60 billion. Mwebaba gambi nti ekibuga chisa agenda chikola agenda kozesa $60 billion eza US dollars. Gundi njagala mukule oyo si akoli oyo Museveni. Oyo penet ya yagari echare echo na matakugatwara. Ako ni java mateka gakola mu Amerika. Ako ni java Senegal mateka gakola. Bwemuna damu kwetu lako ngabaji Museveni ya yagari takere. Kupanga liru kushuwa zaleke Victoria. Wea bainti aina cha plani njira unye mkazi we. Katinjara bagamba. Baleme basi waza oyo peneti mana peneti yose litibahabuwa tabasula mutano waka nisele ya yagare takeri yosi Akon kubanga Akon ne wawe taine yovizimbe visuka bitano mchivuge chukuru ichabwe cha Senegal so mkuru mana peneti yose litibahabuwa njagala we kwate olime kusetu olime kufulu bana Uganda basiru kubanga gagoyagala okuyisa bintu byo ekizibu choyina kiribwe kiti bwotula mu refugee camp and you think that you are having all powers of destabilizing mostly the Baganda in Uganda who brought you in power you think that you have supernatural no you are placing buttons. You are placing buttons. But time is going to come. You are going to place a long button. We the Baganda, we are not stupid. We Ugandans, we are not stupid. We are watching each and every move you are doing or you are taking. But because we are quiet, we first observe and see.
We first observe and see. Ompulia bulungi nyo. So gogantu ogenda go bantu ebyalo mukaga go we akoni. Who is the fucking akoni you are talking about? Mu America ne bizimbe bimeka. Mu Senegal ne bizimbe bimeka. Ne Capital City ya Kampala, Capital City liko kilometers 5. Ebalemi to maintain it. Karengo buli yagi na kuzimba akoni site ku 600 acres. Echibuga bakiti zimba ku 600 acres. Echibuga bakiti zimba ku acres lukaga. A city. That is an estate. It's not a city. Mwangala kuteka o private properties. So city. Let Idi Amin Dada ya ina proposal wechi teso, echi zimba, echi vuge, echi pia enaka songora. Yo proposal weli. Ngaraba Kampala ikole zichi egani. Kati guogambo gena kuzimba, ekonisi, bagena kuzimba, ekonisi, te wali kukawugiru ka acres lukage. Acres lukage, kumena ko private properties, mubena mubutu mbubu. Ezo estate, so city. There is a difference between an estate and a city. Ochitegera. Kachinjera kubategeza. So njera bategeza mwebasajia mwena wakazi mwabaganda. Na mwebaganda bagenda bago bangungutobazi. Kabulaza njera kutegeza gwali yao. Joko mwakusirika wakufula musiru. Ate joko mwakugamanti ofuse musiru. Ye mwasewe ni chasingira dalo kwa agara. Njera kugambi chigambo chimu. Luyaluwa mwenyindo baluwe kura weka. Mwasewe ni yeba mwita master tester. He tests the waters and goes back. If you don't react, he comes again. When you don't react, he does the remaining. Museveni ajana testing ekintu kye naddake bali. Nalinda ra wiki chifayo. Watama chifayo ngadda yunga asindikayo ngatule bali. Watama chifayo ngarumba. Bamenya abo mu rubigine musirika. Bagenda kumenya Kampala Wakiso Kampala Wakiso Mukono ekimukoze sekyo tekirimbu bakiriyalinga ntu bazino nabasomesa program eyamu 7 yali okumaintaina n'okuteeka mu place gye motamanyi Jevaita to destabilize Baganda to the extent you will end up in a concentration camps. That's all Bagandi move of we know. Agenda causes the systematic move over ways. Ngakura Ganti are mateka. Why? Mpurgiza Bumunji. Nema yaya Murukumu Rendachi and Damoetan. Mokostitution in Pandik. Abantu abali mbitundu ebisinga bungi basinga nemo buku. Mpuliza bulungi nyo. Ettaka libazanyira ko ttaka lya Buganda. Eririmu mumaira akenda. Akabangibwa Mengo. Omuntu yenna constitution 1995 ekuwa amagezi n'ekugamba nti bw'obeera ku ttaka yennyini yagyewandiikira yose ekugamba nti bw'obeera ku kitundu ky'ettaka n'obeerako emyaka 10 nga tekulya kuteteganyiza automatically ofuuka munnannyini ttaka eryo. Ekyo ekiri. Ekyokubiri. Njagala okimanye bulungi nnyo nti omulimu gwa NEMA kwe kulabirira n'okuteekerateekera entobazi. NEMA omulimu ego gukoze? No. NEMA yalema okuteeka obuvunaanyizibwa bwayo mu nkola kye tuyita gazetting all the wetlands in Uganda. When you gazette any wetland, that means you are blocking intruders or anyone who wish to settle in those wetlands. NEMA didn't do anything about that. So you blame the people who came there. Kubanga temena chivasanga wanti, wantu wakilizi wawoku zimbao. Where was NEMA? NEMA yaliru dawa. Chogamba NEMA bajikoze wiche wede. NEMA yatandikidwa wiche wede, mwezo wede.
nga temunnamenya bantu bonna bamugamba nti bali mu ntobazi siwagira nti okubeera mu ntobazi kirungi nno kikyamu naye mwali ludda abantu nga bazimba mu ntobazi nakino kankibajjukize nema ne yoseri Kampala City 70% eri mu ntobazi Kampala City ekibuga ekikulu ekya Uganda ebitundu 7 ku buli 10 kiri mu ntobazi nakyo mugenda kimenya Apart from the 70 hills, which are well known in Kampala, the rest of areas of Kampala are wetlands. Zidi Muntobazi. Percent of the Kampala city is found in wetlands. Apart from the well-known 70 hills of Kampala, the remaining parts of Kampala are wetlands. So mugenda kumenya Kampala City. Mbabuza, nema bosi kuno kuori. Kampala imide kubusozi musanvu obusozi musanvu obutali mu ntobazi ebitundu bisigadde byonna mu Kampala 70% biri mu ntobazi awakanya yangu mu inbox yenko proof yili yachi ndetago kuwa proof mukulide mu Kampala bazazalide mu Kampala bwe kimu kimanyi nga ne Kampala in the middle of the city Kampala yonna ntobazi Under the influence of cow mentality, bano ba gentlemen be elite, tebamanyi nti Minister of Transport, oba ekitongole kye ekikwasaganya ku kuzimba eggwanga, Minister of Transport, ekya Katumba Wamala, n'okuzimbira eggwanga, NEMA, ne government, be balina okutuula bagazeetinga n'okudesigninga butya abantu bagenda otuula mu bifo bye bayita eby'entobazi. Bungereza eri mu ntobazi, Europe eri mu ntobazi. America ni muntu wazine kanda bisudu bisinga bila bili muntu waziba kumbazi so oyagala tugamba nti ye wabwe ebizimbe naba bimenye Muina Capital City nga ne suwejira intesuka kilometers 5 Muina Capital City Kampala nga suwejira ini National Water and Sewerage Corporation services zetu suka kilometers 5 That's why 90% mu Uganda toizo na zankoma 5% zezikosa sewage line yo mu Kampala ezisigadde 5% buli muntu yesimira sewage tanka mu compound ye achiwakanya nawe jangua 90% toizo na mu Uganda zankoma Zijuta petra cleans. 5% is the zikosa system ya Kampala yezeza sewage. 5% is sigade, buli muntu wazimbe chizimbeche, ngasima sewage wansi. Ngasima sewage tanka wansi. That is it. Awakanya, jango wakanye. Proof weri techili kwa kubuza. Nchikudiremu, ekibuga ekikulu ekya Kampala. Suwe jira ini ebidu majifu miaka zambi. Toizo mu Kampala zitola kebitundu bitano kubuli chikumi. Ebitundu bitano bisigadde buli muntu azimbe nyumba ye. Yesimira septic tank mu compound ye. Nakosa maziga national sewage corporation. Nagawa inga mnyumba ye. Na flash nga nagagena mu sewage tank ye. Kati 90% toilet ziri mu Uganda zonna za nkoma obo wakana jangu nkuba emiggo kati goga togenda kuba bantu mu ntobazi simanyi ogenda kumenya nyumba zaabwe okimeke bayita okuzimba nyumba gwe nkumenye re Kampala kye bayita ntobazi zonna
Iwa chinzi kumejira nganeye mkuba ya katonye nako bili na ibala ganti kampanyo na ili mulutobazi. Enako wezi bili zeto nye seta ga kumyo mweki na chumi. Kugambi, Kampala, evitundu nsavu kubuli chikumi ili mulutobazi. Evitundu asato visigade the seven hills ensozi musavu zikula Kampala. Ewa sigade wa nantobazi. Na kugamba, tindesu wajira ini mugwange kukulu baita Kampala miaka jigenda mumeka, jitugendo ukustia jimekwano usungu nabu unji. Suwe jila ni akuma kilomita azitano. 5% toilet zomu Kampala. Zeziko zisa suwe jila ini. 5% bakundu bako zisa suwe bako zisa safety tanks. 90% toilet za ankoma. Kati mugenda kumenya abantu. Mwako ni sita agenda jizi mbalu dawa. Ngane wabu yinita ina ikibuga chari azimbi. Parliament ya Uganda maomba vude kama akoni siti mbwa kwa benje njuza mweba kama uja kuhuli ya muziki fetetua gara kusiru kubaga abiga mwetu musa ula kuhuli ya Parliament ya Uganda neba mbeba Parliament mwena njara mpuliliza bulu unji nyo mtu ulamo Parliament yeyo ne mutesa ne mkula bulichimu ila bulichimu tisanga bulu unji nyo omuli okulia Omoyo koi sa toileti, pali ya ni musange tukula, emele weri, chai mumunywa, ebitambo bifuna, makara munga funa, buli chimu chifuna, mchisanga wu. Na ewa iwe bozi zako ba service provider, ba servinga pali ya medi, ba funa sente zawe. Ba MP mwenabali mparlamenti ya, mwari mwe bozi zako ba service provider, ba servinga pali ya medi, services, ba funa sente zawe. Te ba funa sente. Ndi wano kutegeza clerk to the parliament. Sebo oba nyabo simanyo boli musanyo boli mukazi ba service provider ba complaining a sente za betebazi funa era company za bazigenda kuwa na yolo okubati mwina ba bidders abajjo ko bidding nga bagala ba rendering services mutandise okuba companies nga temuzi wadde sente zazo nga muteka ku companies endala ezili manufactured by the staffs of the parliament na bali mu parliament nga na oyo musanyo muchale nyini mama sado ni mwali please Bobanga parliament ya Uganda judemo ulibu engu zinga. Temo sula na kusasula wa service providers. Ate public agenda kulachi. Ba MOP mutaniko kulaba munga mutu. Kubanga muja tuke chisela nga parliament mucha afuna bitume inafuna. Nga ba service providers bagude tewacha ina saint. Bobanga ufelebu siluka mpane mbanga na kusasula wa service provider. Abafumbe mbele, abaleta ebitabo, abaleta sime bichi, bichi. Temba sasula nga naba kozi baga na kuduka chiche muchiche. Bumango mwubi busuka mpati mwagana kusasula wa service providers muli kuchi musasula wa antu wabo nze well mba wade nako kuminanya bwe mutatula musonga za kusasula wa service provider mwona ba servinga parliament ngebazi wa services ngeda kujano mbio ogele ku internet njagade bala wala clerk to the parliament naba kula kusasula ebintu bikolwa mu parliament musasule ba nansi ababa wa services zaabwe Kina chuo chivudeko. Abasajja ba NRM ba propagandalisti, abenda ba ku TV, social media. Bakozesa opportunities. Eza video zetu kula, ne basara mu video, ne bagata mu kifananyi kyange, ne bagata mu kifananyi, ne batandika byogeza. Tulu wano bagamba mulekerawo emizeeyo, tekikya akola. Kubanga nze video zange zikola, si deleting a video. Mugatagata video ne muzitambuza social media. No. Video zange zibeerayo ku mitimbagano gyonna. Kyekisookera ddala. Kati mwakoze ensobi. Honorable Tamaguzi Semakula previously nga omwaka guno gutandika. Yavayo na akula video na agama antia, amutu yena gena mkalo nga katikiwa mseveni. Ojia kubawe kulida akabazi kuguru. Tuna chogena funa, kwa video kakande.
mwavude mukasa ku mitimbangano ne mukatambuza ati baluta maguzi yalunde chaagula nyibichi bichi please enda ne propaganda list munonye byokola ate kintu kino bakikola nnyo ne mayiga chikoze semengo lwacha chikoze sa ka video ke mwataddewa kaluta maguzi kachamu ka video kakadde nnyo era go muntu wenchuka chuka eyakalabe no nyigo nyigira bwerere video nkadde nnyo si ya lero echo kubiri enkola ya mwete ya ukana kuna ya maiga mwagenze ne muleta ka video ko mumbeja ndoza nasole if I'm not mistaken ne mukateka yonga mulu ayogera nga mulu ozisa abantu nti yayogedde ku lwakabaka ka video yako nako kakadde nnyo mulekera we jemze te gichakola katika andawo bedda chikazi bisobola kumala tuzanye amalobozi gatu gamaleyo aga video ginasemba yokola ku Monday then tugalo video dakika 10 minutes zina mala ne kanzizanye tukotandikire wali watu wako maku voice note zili then information yetu yajifuna kuna ku bwana basobodo komawo katandikire kubikwata ku bantu be masaka bano then tufundikire katandikire watu wako ma teacher mbadde ekigendirwa sakala kuwanvuya nnyo butambi kuno kuba mbutufu data munji ebintu bingi omuntu bobo bigamba abantu bibanga filimu na ye simanyi engeri gyona butemate mambo nabo buwa abantu na ye mbanja gala nkubidisha ebizizo na nkusigira ekifaana nyinga kirikiri ya bulungi kakati abantu abakatoliki kati benjagala okuddako kuwa na basajja baba panga mishuni sabazi panga okwetulula wonna kati omusajja omulala mukama muumuze mirembe ye yali bishop kagwa yafa mu nfa eyentiisa yadde yali amaze okuwummula naye enfa gye yafaamu yantiisa teyina kunnyonnyola kwonna tayina buzibu bwonna sinti alima akakaalukana sinti akola omuntu abadde mugulamu obuli simuuzi n'agenda kutuka atyo mu bintu mu butuufu n'okulwala tiyalwala nti oba omusumba waffe tumusabireko mulwadde nga baali baagala kuba nga bwe bakola muzaata kati muzaata obudde bwe era ndowooza eyo ejenti yemu gye bakozesa kuba obudde omwafiira muzaata bwe bupima obulungi bwe budde bwe bumu era ndoza bishop kaggwa mwe yafiira abantu njagala mbajjukiza ekintu kimu nti ebintu bwe biba mu siteeti waliwo ababireeta mu bantu ba bulijjo naddala ezo nava ejenti ez'obulabe obwo obutuubu obulabe era nga buleetebwa abaani buleetebwa bana basajja abifula ab opposition nga babuzaabuza abantu naddala bampuuga abo kaakati bishop kaggwa musajja watu bwe yali atandika okwogera ku biruma abantu kyesigambye nti ekiro we baava ewampuuga bagende Bobby Mpuuga baagenda ne bamitinga bishop kaggwa we basule wampuuga bagenda ne bamitinga bishop kaggwa bye baayogera awo ndoza bye byava ku kalumanywera era ndowooza era ye sinaito y'omu n'omusajja mukulu Lwanga abasajja abo mboogerako n'ennyiike nnyingi bishop Lwanga kubanga obukatoliki mu Uganda ne mu dayosisi y'e Masaka butunuulira ku ayikoni z'abamu kwabo abasajja abakulaakulanyiza obukatoliki bishop Kaggwa yazimba ebizimbi wano mu Masaka ebya dayosisi azimbye parishi zonna kuba bishop Kaggwa yasikira bishop Ddungu ye bishop owookubiri ndoza mbaddugavu okufuga essaza ly'e Masaka ng'oggyeeko bishop Ddungu then bishop Kaggwa naye bakulaakulanya dayosisi ebi ne bazimba ebisomesa ne bazimba amasomero ga dayosisi ag'abakatoliki ne bazimba ebintu bingi mu Masaka nga site ekibuga ky'e Masaka nze ebyo bya site sibitegeera kubanga ekigambo tekikyusa mbeera yakifu Masaka dayosisi erinamu ebizimbe ebitakka wansi wa 10 naye abantu ab'obuvunaanyizibwa b'omugaso bwe batiirye eggwanga
baba zikiza buzikiza nga munyera naye ng'abantu abakola ebintu bwebiti ebikolobero bwebiti banfuuga tebayina yadde ttaffaali lyebagase ku nsi yaffe kakati omusajja oyo enfaayi ekwasa ennaku kubanga omuntu atudde mu ntebe ye yennyini oyo simanyi jjumba era nga yateekebwawo Museveni mu ngeri gye ngenda obbannyonnyola ono yeyajja eri agenti naavu agenti soba poisoni yaabwe n'agiwa ono kubanga baali baagala kusooka gissa mu esiye motoka eya Bishop Kaggwa ne bamuadvise nga bagamba omusajja engeri gye yagumula takyayina mirimu mingi bagiyita mu diocese bamuyita pastor work takyayina pastor work atavuga nnyo motoka agenda nagenda munasoma sapule naafayo nagenda wafazango twali nasaba kuganga atambuza bigere kati bonna ate ngudde okutwa tukenda mu kalulu nti bonna samu esi ojja kulwawo mukwasa oba ayinza okutwabira poison in the yes naye ayinza okufuna mu dosage ntono n'atavaawo mangu simanyi oba mukitegedde omuntu waba tavuganya omotoka ye ngaasinga kati kutambuza bigere yali awummudde kati ate gwe nossa mu esi y'emmotoka obutwa ayinza n'okuvuga emmotoka n'ava mu lugendo nga tataddeeko esi kati ng'olina mulinda nkeera ddemu agivugi paka wanassaako esi omupoyizoninge ate ayinza okussaako esi kati n'agijjaku kitegeeza era ddoozi gy'aba afunye eba ntono kati balina okudivayizinga miinizi endala ez'okumuggyawo kaakati awo we tuli kati omusajja ono yaleeta akagu akatwa akalala n'akawa Bishopu Jjumba era Bishopu Jjumba omusayi gwa Bishopu Kaggwa guli ku ngalozi kubanga Bishopu Jjumba oyo n'okulya ogwa Bishopu ogwo si yayina obulya omusajja omulala baali bamuyita Monsinyoli Ssekabanja yali lekita w'e Bukalasa seminari ye yali mu layini y'okusikira kubanga abafaaza balina kuliteria mubayita okulonda obukulembeze bwabwe kyovaola bachaki ekereziya teyiwuga nti oyina ebifo mwoyina okubeera okusobola okudda ku kifo ekiddako si kubanga wakayingira ne bakuwa obwa Bishop si kubanga wakayingira dakiika bbiri oli Monsinyoli tebalinamu bya mwana waani bakebera saaviisi omukulu ogwo mu saaviisi era ebiseera ebisinga bwoba abantu abafuuka ba Bishop baba babaddeko babaasa badayusiisi simanyi obabaasa mmutegedde omuwanika wa dayusiisi obwesigwoo era Bishop Ssekabanja aliko editica abaseminaari oba bamanyi babayita ba rectors obwebukalasa seminaari nga yebaasa wa dayusiisi nga paapa gwalonze okubeera Bishop addirira mu kifo kya Bishop Kaggwa naye mubuulire komedi eyaliwo baamukaka oba baamuteekako mudumo gwa mmundu oba baamukaka batya n'awandiikira kereziya ebbaluwa ng'ayita mubaka wa paapa n'agamba mbu ye teyeye ayinamu obulwadde lwadde n'obulwadde tiyabunnyonnyola kuba baalwisawo okulonda nga baagala nnyonnyola obulwadde naye yawandiika ebbaluwa ng'agaana ekifo ekyo tekibangayo kugaana kifo nga paapa akulonze nga walayira okuweereza ekereziya n'akuwa obukulu n'obugaana wakati ffenaffe mu buganda kabaka takubwa bwami kati ate teebereza paapa ow'ekereziya nnamba naye ekisinga okwewuunyisa omusajja yakuba paapa obwami era Jjumba kwe kuyita mu kamooli n'afuuka Bishopu era ne matikira ge ku kijaguzo ewaabwe eri bayitayo Sayidi z'ebulando eyewaabwe Bulando tenti z'amagye ge Kasijjagirwa ze zaakola era nga amagye ge Kasijjagirwa kubanga baali balowooza nti abakatoliki bayinza okuvaayo nga bwomanyi nga bwe bagoba oli Bishopu ono
ono simanyi saba labirize yengulu bali baloza inzo okuba wakavuyo era tenti zali za maji nabajinga gati vunya nokutebu bunga bwa maji era baso wansawe bulandu waliwe chiwunvu nga bakoze unga kaditachi era okumanya uno musajja mutemu era kati jjo yajaguza emyaka 5 imagine omuweereza w'ekereziya ngajaguza emyaka 5 mu buweereza 5 years, not even a dubit. Nenga, chikulaga abantu abagudde mu bifo batalina kubeeramu, bajaganya nnyo. Maze emyaka 5 nga mpeereza. Emyaka 5 waweereza ki? Tannasimba na toyo mu dayosisi. Yadde toyo ekyamirwamu. Yadde talina kye yakoze. Yadde okusimba olusuku. Yadde oku. Bana basikatwe kibalunda embizi yadde kale okulunda ye embizi neefula naye amangu n'embiro sente za chaaki eza kereziya zagenze dda mbijaguzo emyaka 5 kati obajja buli mwaka ndoza ajja kujaguza ogw'omukaago ogw'omusanvu kuba yali takisuubira kufuuka bishop oyo naye muwunzikidde awo neddata omulala kuliko amannya g'abapere bali babayita bapere abafraza naye saagala bayingiramu kubanga njagala ntambule mu layini ya Mpuuga tuleme na kuwanvuya nnyo budde. Mpuuga ewalala Bobby we yali esesi ekintu ekyo kyamenya abantu bangi omutima. Bobby yali esesi eyo ebyagwawo byonna mwabimanya ne bamweya liftinga ne bamujjayo ne bamuzza oba bamutwala makaagi naye abaana be baayuula bonna abaana abasukka kuba wano ku poliisi baaleetawo abaana abawera 7 njagala mubuuze abagundi ya Bobi Wine security kuba ibeera naye buli wamu mubabuuze abaana be baayuula ekalangala baali benkana kyobungi ate be bassa mu bbaasi okutwala e Kampala baali benkana kyobungi kubanga kibanga muntu kulya mmere n'olya emmere tugezesa kilo y'akawunga ate n'ogenda emmanju n'ofuluma nga akagundi k'enkoko kwegaba n'ofuluma obubi bwe buti nga tutono kubanga toyinza kukwata bantu basukka bakunukkiriza mu 10 mu kkooti n'otuusayo abantu abatasukka 10 abatawera na 10 abali abantu bonna baalagawa bannayo mugenda kumanya era nawulira wayiswa mu fumbiro n'agamba ko omuntu n'otegeera Mpuuga ebintu byakoze mu paalamenti omu okyawa Mpuuga obulamu bwo bwonna era bannayuganda njagala bakulira nti bannaabantu Charles Peter Mayiga Kajabaga Mpuuga n'aka akabinja ka Deep Block nenda kasunsula awe maaso nga mmaliriza mbabuulire n'eroolo eya buli muntu n'akabinja ka Deep Block mu butuufu omulabe wa Uganda we twatuuka kati nze bwe natuuka nenda baye dippi nga ngitwalidde wamu generali kuba mulimu abantu bali abatayingira mu kino abaali abantu abakulu ne bagenda mu retirementi yaabwe then baasibawo tewali n'abakulembeze bapya bajja kuba tewakyali bakulembeze ba dippi bapya simanyi mwenna mukiraba naye dippi weyafuuka kati yafuuka omulabe wa Uganda abantu baayo babi nnyo kuba abantu bonna abasinga baakabano bambidde baakabano era bw'ogenda n'onoonyeza lankisi zaabwe zonna baakabano abatali baakabano baabakiikinga autu mpola era abalimu baakabano kati bwe bakwata abaana ekalangala ne babaleeta ne babayiwa ku poliisi e Masaka omulimu gwa Mpuuga ogwali gusinga obukulu
kwali kusortinga baana abo. Abasorting ajemu National Unity Platform formally bemanyi ngira agenda baba baba teke na agamba oyo bajja mubuuza oyo tibajja mubuuza teri amumanyi uli kuba boti bataliza baba kumanya nti uwagira Bobby osobola okusama mafuta nobe Masaka nogende Kalangala osobola okusama mafuta nobe Masaka nogende Mpigi oba mulabi era aba abantu ultimate punishment kuba kufa oba mulabi omulimu ogwo gw'okusuutinga abaana Mpuuga yagukola ne bajjamu abamu ne babasa mu bbaasi abaali basobola okubeera traceable ne babazza Kampala bano bambi sobi oyo simanyi gyali naye kati abo bantu ngaabo basubi aba yeetaaga okuziikulwa n'omulambo gwe ne gwokebwa ye omu kubaakola ku baana bano kuba baabakwata ne babazaayo erw'amayiba ku woda za Mpuuga era era bano bagamba bano omubaka w'ekitundu abeeyimiridde naye nga yabeeyimirira kubajja mu muliro kubajja mu fulampeni kubasuula muliro kuba waliwo abaana betwala baku abaatoloka era sinza gamba nti baatoloka then tibaatoloka kubanga omuvubuka yagamba n'agamba nze omusajja ngambye kati gufiira ki n'amuta yali musirikale yamugamba kati gwe muvubuka muto ofiira ki n'agamba nze mbadde mpagira Bob Wine simanyi naye nga batta abantu batta abantu wetubu manya batta abantu ate abduction ze zino zibazze bakola after month wakalu ezo ziyita byimu ate tubali ino mu kitundu kya Greater Masaka zonna zibadde direction ze kuva uwe directire uwe ewatali gamba nti obachi obachi kakati Museveni era njya kujjukiza ebigambo byayogera abantu ne babibuusa amaaso yagamba nti gurupu ya Kyagulanyi n'agimanya gurupu ya Kyagulanyi yonna nti ngimanyi naye nga information yonna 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 masayansi Mpuuga yabadde agimuwa yonna information buli kimu era nze njagala bakakasa nti okuva ekibiina kya National Unity Platform wekyatandika okwekengera oyo simanyi oyo munyambi Mpuuga mukebere abductions mukebere abaana bazibawamba abawagizi baffe bagenzi bakenderera ddala kumpi kugwawo pakati tuyinza n'okumala emyezi nga tulabye eyo gwe bawambye wa National Unity Platform naye kubanga tebalina details naani akola ki naani awa information ki naye oli balina details zonna era nga abaana babakwata kiro na misana kakati njagala ticha nsooke nsimbiwa wakati nkomewo nakatundu kano tuwunzike wunzike kuba ndaba mpanvu information ojja gitematema mpola mu magezi sisukka wano vidiyo ewedde mutambule mirembe tujja sisinkana ku lunaku lwonna probably ndoza tujja sisinkana olunaku lwonna mukama bankomere byennaku bye muwulira bino ebigambo si byange by'abantu sekinnoomu abasibye omutima okujjayo information nkiddamu ebigambo by'omuwulidde mu maloboozi ago si byange bya muntu sekinnoomu awulira obulumi nga information agiina ng'ayagala giteera agitadde naye ng'ebisinga obungi nali nayibagamba dda mukama bankombire